newankubadde tetubaddeewo nga tuli ebweru mu kujjanjabibwa ebintu byonna ebibaddewo tubadde tubigoberera bulungi. Olugero olugamba nti enkuba eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira kuzenkanya emyoyo, olugero olwo lutuukiridde. Statement eyo oba ogijjukira? Ndoza ye address statement Kabaka gy'agamba nti abataka sibe balonda Kabaka. Ndijukira yali ayogera watyo nga Katikkiro mukozi waffe tekati ffe tuli tali ali wansi waffe. Ali wansi waffe. Era abeera mukozi waffe. Ffe abataka ffe mumufa abataka mwe muva Kabaka. Ndowooza Kabaka kwe kugamba abataka sibe balonda Kabaka. Statement ye kuba njijukira bulungi ng'agamba ayagala okutereeza ensonga ezo era yagyogedde n'amaanyi ekitegeeza waliwo eyali akireyiminga nti mubataka we beekuŋŋaanya ndowooza bakola ka meeting ne bagamba kati gwe fuuka saabataka ekigambo tebaali baagala ndowooza okulaga nti bwe baba basazzewo n'okusalawo Kabaka basobola omuggyako omuggya mu bwesige abataka batuleke okitegedde kyekifaananyi kyebaali wakkebaalia painting ate bakipeintingira ggwanga baagala kakasooli gwe balina bye basaba abeega afuna ensongaamanya nti bali amanye nti bali solid balina emirandiro egy'amaanyi ku kino kyebakola ki kyebatembeeta nga bwomanyi abantu bonna abaagala okunyakulako omwami Museveni akasente enkola yaabwe balina omusiigira ekifaananyi nti bo baamaanyi tewali akakkanya maanyi gabataka mu bwakabaka bwa Buganda naye ate tebalina gasukkulumya kuyita ku sabataka tebalina kusukkuluma kubanga Ssaabataka ye overall Ssaabasajja Kabaka wa Buganda kyova olabye agadde abeere clear. Tujjukiza abantu baffe ensonga zino. Ekisooka, Kabaka alina emisoso n'enkola egobererwa ng'atuula ku nnamulondo, era Kabaka talondebwa bataka abakulu ab'obusolya. Okumanya olugero luno wabadde luli ku bakulembeze abali within the institution yeno n'abalala abalina attachment bakolaga n'abaagala ogisuula ku top. Ssaabasajja Kabaka bwe yamaze n'agamba njagala kwebaza. Twebaza abantu bonna n'okusingira ddala abavubuka baffe, abo bonna abali emitala w'amayanja olw'omukwano n'obuwulize eri Nnamulondo. Kisaanidde omukwano ogwo gukuumibwe era gulagibwe nga mulimu empisa n'obuntu bulamu nga bwe kimanyiddwa okuva edda nedda. Abadde babikyusizza nti ababanja Kabaka olugero luno lwabadde lwammwe yalikomyawo. Mu Uganda wano abantu abasinze okubanja Ssaabasajja Kabaka n'okuteekawo embeera ng'oggyeko ffe aboogera ku mitimbagano gino ekinyuzo ekirala kibadde kya diaspora kyekyatandika era bannaffe bano abagamba nti abantu bakolawo by'okubanja Kabaka bakimanyi bulungi amaanyi diaspora ge yakola era ng'abamu babanjira na ku embassies ez'eggwanga eryo mwe yali Namibia n'embase eya UK oba na America something like that abantu babanja Ssaabasajja Kabaka olw'omukwano. Naye nayongerako akagambo akalala empisa zaffe n'ennono zaffe betuba tubanja betuba tulina kyetwagala tuzijjukirenga tetuwaba nnyo so tugezeeko okusigala mu ki kyekirikya nali nkubuuza ali nti ddala kubakati nze kwesitoni yange yaddiddwa abantu bwe babanjanga Kabaka nga waliwo agamba abo balalu abo batamiivu banywi banjaga boolekana wo okitegera mutima gwange neŋŋamba
Naye kabaka gyali yonna kubanga tetumanyi gyali at that time. Walabanga waliwo abamuyayaaniro mulabako. Abamunyiivu oba abamusanyufu. Kisoboka. Ansa yagizeemu mukwebaza yategedde nti abantu bange ba subjects bange yonna gye bali yayogedde diaspora negitegeeza kuba bali be basinga bagendanga ku embassy naki kyalaze omukwano gwe yabalabamu n'agamba bakikola lwa mukwano si kweyagaliza kiri kwe kugamba mwakola bulungi naye empisa zaffe tuzisigaleko nnyo lwaki kijja bwe kiti Kabaka bw'akugamba nti temubongoota abagamba mulwanirire nnamulondo sawa yonna tulaba ezikirira waliwo abajeesiimemu abaagala ogizikiriza era ebbanga ttono ne tubalaba nga bagezaako okugirwana okwagala ogikola ki ogimogola kaakati abavaayo girwanirira kabaka kyogamba tabalaba zanero emitendera gya demokolasiya kanjogere ku demokolasiya olumusi giri ena naye ekimu ku byo ekisinga okuba amaanyi ensi yonna kyesinga okutya bagayita mawulire la media era oli tanafuyanga muntu yenna ayina eddoboozi lyawaddeyo okugezaako okubaako ekintu ekiriri rescued oba kirescuinga kidde mu nteeko oli takulimba Ssaabasajja ng'omukulembeze eyabeera e Bungereza n'omukulembeze w'amaze ebbanga wano ng'akulembera obwakabaka bwa Buganda amanya amaanyi ga media ne kye gasobola okugattako value. Tuvula bannaffe bagezaako gazibikira. Bazibikira media buli mbeera yonna. Kakati Mama Radio, Mama Radio saagala musawulira musango. Kubanze eggwanga lino engeri gye litambula ndimanyi. Newankubadde ekikolwa kye baatembeese. Si kya buvunaanyizibwa. Naye njagala ojjukire nti kyajjidde mu biseera Wizzo bw'ayinawo show ku lunaku luno lwennyini ku lunaku olw'okutaano. Maama wa radio yasuze naggulu. Kiri ky'ogambye abasinze okwonoona eggwanga lino bwa bbulooka. Kaakati waliwo abaafunye opportunity eno ey'okuba nti Wizzo agenda kubeerawo ne sure. Ne show. Ne Wizzo Good Life, Memories of Good Life. Zitegeza Radio and Wizzo. Kakati balaba nti maama asobola kufuniramu yewa. Kubanga poster eriko Wizzo. Wizzo ayinza obutamuwaayo. Ntegeza butegeza si kye ngamba. Kwa Wizzo yengo omuti kye mbanya asobola sente z'anaafuna ajja kuwaako maama waani? Wa Radio. Wa Radio oba abaana be. Naye waliwo ababbulooka abakirabyemu opportunity. Ne bagenda ne bamusomera ne bamugamba maama tubaye twagala okole bw'oti ne bw'oti. Era njagala kubuulira ssente ezo ziraba ezigenda okwogerwako ezo ezinaggibwayo. Amawulire tegamala kuyitawo enkeera n'owulira nti tugeze bajjeyo miliyoni 300 maama yafunyeeko 5. Ejaleza maama. Maama ogambye yasuze eggulu. Babbulooka abaatwalayo amawulire kuba maama si kyangu kugenda mugenzi n'amawulire. Babbulooka abaatwala amawulire. Bebaakubisa maama omuzinga yogera bwezi ng'ekigendererwa osobole okutuuka eggulu. Ggulu erabike nga ekurescuinze. Kati ongambye yasuze eggulu. Kitegedde? Anaabaana banne. Maama asobola okubaayira ensonga y'amaanyi. Maama ebivumo byonna byonna bye bamuvumye. Asobola okubaayira ensonga y'amaanyi. Nga bbulooka ye yamutomezza. Naye nga bbulooka yakoze ki? Yamutomezza. Era mu babbulooka abo. Banno batto bajjaamu. Omulaba Nobert event. Kati nobody asobola okukuleetera ente ewuwe nga talina kyabala. So nze ndowooza ensonga za Musuuza ne banne ye lutalo ndowooza takyalina moral authority eyogera na kwogera kubanga abasajja abo nakugamba bali compromised. Balye buli kasente kawe basirike naye ekizibu kye bayina. Oli omukulu tasobola kulya ssente ze n'osirika. Oyina okulaga nti oyina ky'okola. Buli kaseera oyina okubaako n'okivaayo ky'oyogera. Naye bye boogera tebirina value eri munnansi. Naye ebigambo bino njagala bikubuulira zanero nga tuli wano ku The Final Channel. Kati abayimbi abo abeeyita ab'amannya bayina akakodya akapya ke baatandise.
bwe bategeera nti population ebaguddemu nti sente wansi ebivuulire bakyasobola kukola embeera y'abantu mbi. Sente zino zibaali bagenda bakuŋŋaanya kuŋŋaanya mu byalo eyo n'ateeka sho ya mutwalo n'ateeka mutwalo gumu 15 kakati sente ezo balina gye bazijja kubanga baba facilitatinga. Kakati kye baakola ekirala buli mwaka abaayo ne ka concert kati concert baazifudde z'abagagga Serena Sheraton omunaku ali mu struggle omunaku oli ali mu struggle ebitundu bamwesonyiye banna Uganda abalonda njagala kano ka key point njagala okawulirize banna Uganda abalonda abasobola show ya Serena oba Sheraton oba Africana ku mitwalo 10 banna Uganda abagisobola ndoza balinga ebitundu kale 5 ku 10 kati show tugeze Serena ebutuza abantu 13 oba 25 oja kusanga bana abantu bannaabo obubondo bwabo obo bwe batambulizaamu sente gwanga kwelitudde be bagula tikiti zaabwe ne bayingira era tebalina buzibu yana bagamba ekivulu yakikubye kivulu yakikoze eki yakikubye naye ng'oyagala okutegeera nti ekivulu tebakikuba njagala ategekeyo ekisaawo baziyita batya esichozo ng'ovudde ku bei extras, extras. Njagala agitwale Masaka njagala agitwale Mbalala nga bwe baakolanga edda ogiwulire era njagala obatunuulira abo abatoogera bikwata ku bantu takyasobola kuteeka extra kuba extra zibanaza za sente nyingi tasobola gitegeka Masaka oba wa kubanga abantu bajja giyingira naye lwaki abantu bajiyingira nti abantu baamuzuula ye asalawo okwekkusa ayogera bikwata ku ye na famire ye. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Entekite kuburunji. Atenga ne bei yazo. Esubu kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obu kulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-4-M Oba 0705-9-9-3 Tufunda ku WhatsApp Plus 0753-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaayo kukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. Focus 360 the final channel kuoli ngabuli jo tuberanga Saturday kumacha tukera mu between the lines kubatochi mu nsonga ensonga ezibazikoze amawulire mu gwanga Uganda ne munsi yonna onako olwa lero ngabuli jo kyali ne musajja wange Faruku Ali munamasaka munamasaka soko obuze kubatulaba abatulaba lero omanye lero olunaku luno epewe tufuye nye naku zino na ye mwakama mnunji akasana kake dokuwaka njagala kwebaza ulewe njagala kwebaza akasana kakaka gamba esawa yona mbatovya njagala kwebaza abantu bonna abatulaba abatuwege kama tu na amaso yona jimusinzi na mungsizo neze nja ulo sema zinge zenja ulo mwebale nyoto tabuliro abantu be Sweden, Canada, Netherlands, UK, France, Italy abadnafe abali mu Oman, Saudi Asia. Arabia walio badnafe basisi abange baga efenga tumutumira ka ba Saudi Arabia banna ba Saudi Arabia tubagala nnyo mwenna Oman China mwebale nnyo kutula abayona je musinzira walio abali Zambia Kenya Rwanda Burundi banna Masaka bendo bendo lye buddu mwemba sebyayo akensuso kubanga ako gamba wabo tumira Masaka omala no gamba munsi yonna no kusembayo abe Masaka kwa wali munsi banna Masaka olwachi mbebaza kubanga banjola era ebintu bino byemulaba nzija ne twogera bebante kateko kutuka wendi sonso olokuweleza banna Uganda so mbebaza nnyo banna Masaka kubanti mutulaba
sebo ne wa mwe josibuka echagwe abantu be echagwe echagwe ndoze enkola ya moji manye omanye byafa byechagwe tugende mash choga manye zo kubanga simanye byafa byechagwe kwazi bakola batya ye bayina che bakola abechagwe bantu balungi abechagwe abebusiro chadondo matugambuzi kutulisa ngo sese amasaza gonna gomba tubagala nnyo tubatumide mwe bale nnyo tulaba musajja wafe abasajja wafe Julius saba zonto chano ye yangambi yatwaliddwa era abalaba bizonto comedy ndoza kati nako nyate mulaba yo waka so yangambi munangire kaawo mbayise mabasajja mbagambi chano kati no teriwo zanera ukokalaba akaliwo sawa zino ye trend yeriwe era abantu bonna abali abayina content nadalanga content oyo wa change wa kulaga nti waluwe ebintu ebitali ebikolebwa mu gwanga na dala mu government ebitali bya bwenkanya nga abantu bakola content yoyo channels za mwe ziri ku risk channels za mwe zonna ziri ku risk buli ayina channel ngegezaako kuba ne content yakolebwako nga alaga obutali bumativu mu gwanga bintu engeri gye bitambulamu channels zonna ezo ziri ku risk era mwana mange Julius ne banno tuongero basasira kubanga ne ya Saimo guli omulundi Saimo official nayo bali bakoze eki bagitutti mu media yo yagendera ddala chano zigenda ya muzei chali wange mu media yo bagitwalira ddala paka ne yero tajiri store ali tajifunanga so chano nyingi tuli mukutia chano chana abasajja buli bazitwala buli rucha bazitwala so mutusabire kubanga ebintu sibyangu sebo ne chano yenyine ojikipinga nge eri intact bulungi nacho si kyangu kiri cost lye bit si kyangu olina okuba careful nnyo omanya computer kikosa ininze naye abagezi bo bangi so temwewuunya ebiseera ebisinga nga mukeranga chano yatemye ate si kyangu kuddamu kuzimba si kyangu kadange yangambye akyalwana alaba oba esobola okudda webeeganya atandika empya era ndooza nja kufunayo ko ka interview naye tulabe kiki agamba ku chano naye nga magetofu nakati no okebera bizonto comedy nakunya eyo yo techaliko wadda akantu katubasabire weri ogiraba ogiteka mu bizonto comedy ne waluwaji nako command tasobola ku accessinga wadde okuteka ke kintu so waka akye kutte bwatyo okay Almontawa Enterprises Uganda Limited bagamba nti bya real estate bibakwase kugamba nnyo nti togula poloti za bwendo togula takanti no mitwala na obogula kilo za kawungo obogula ki futi atano ku kikumi kyekyapa ekitandikirwako miliyoni kumi kwa Almontawa owo kifunye nga kijjidde manyago balina poloti okuva ku miliyoni kumi kudda waggulu omuli n'amayumba byonna byonna nga olaba endagiriro basangibwa wali nansana just opposite Hotel Ivory bannaffe abo aba Almontawa ate nakugambye nti nno ngwayagala okwogera ebigambo ebyamagezi ebigambo ebyamagezi bamuyita Nana Habo Mouthwash Nana ono endwadde zonna nti kibuno nti manyo kawoowo kawo mukamwa byonna Nana abivumula ate naawe ali ebuntala wa mayanja Nana mulungi Nana mulungi obujulizi bwe buli era gwe ali emitala wa mayanja abatulaba mu nsi yonna osobola okugamba omuntu wano n'akakuweereza enamba y'essimu eri +256 39 20 81 17 0 kola oda bawerezeko mama obaganda bomukyalo kubanga eyo mukyalo amanyo sebo gatawanyanya abantu bafu amanyo gatawanyiza ddala abantu naye Nana ekyakimala Haji Yasin Kizza musomi wa dua era nyongera bongezi kugamba nti namba y'essimu yojola abawansawo gikubeko banja abawadde obujulizi nti edua ebakoledde so nawe osobola okubeera omu ku abo ng'olina ebizibu ebyetaaga okusabirako onako olwaleero tulina ensonga nyingi nnyo tetwasobola ku meeting within the week olw'obudde bw'enkuba jjukira twali twabagamba nti between the lines wabeerawo ensonga enkulu mu midweek tujja naye enkuba ate nga twalina osooka okugoberera emikolo egy'amatikira ga Kabaka so ensonga ezo zibadde enkulu nnyo era ng'abantu bagamba Faruka ali aliwa atukubire tochi mu nsonga ya speech ya Kabaka speech ya Kabaka eyo ng'era olaba mu nsi yonna nti when monarchs speak abantu badisikasinga ne bagamba lulinga bagamba queen yabadde ategeeza ki essaawa eno nozabagamba king yabadde ategeeza ki
wa Bungereza atende wano mu Buganda kabaka buli wayogera ebigambo bye bikulu tusigalanga tubyefumitirizaako n'okutegeera kiki yabadde ategeezaako ebiseera ebisinga monaxi bano bayogerera mu ngero bakodinga tebajja kujja boogerenga zannero wano bakikubewo mulatu ensonga zaabwe bazikodinga ntugendanga kubanga tuba tuzimenyamenya mpola wetu tyo tulina auditor general's report mu yazulira nti ebina byobufuzi ebisinga ensimbi bye zikozesa tezinkanankana like budget oba accountability ebiwo obuzibu tujja kutunulawo kaawo era nupu baagikubako mumawulire awo sebugo wa nupu baagikubako mumawulire naye ekitebe ne kibane kigamba ebintu ebyo byanjwanjwa era ndowooza nejjo nabadde ndaba lubongoya secretary general nga nnyonnyola ku nsonga eyo Bobi Wine yabadde mu bitundu by'embaala eyo simanyi oba akyaliyo sinnamanya tuweeyo bweri naye yabadde mu mbaala eyo ng'era abantu bangi bayitirivu tulina Azawi ku bya anti-corruption ndowooza Azawi naye omuliro gumwokyezza nnyo wiiki eno ng'alumbibwa okuva mu nsonda ez'enjawulo wabula nga bino byonna tujja bigatira wali ku mikono sekikubo gye yatusuubiza ku mande okumanya wa olutalo lw'enguzi we lutuuse so Farukali nga tutandika ebigambo bya kabaka abiwulidde speech ya kabaka twagala tukimenyemu wetuti yakodinze naye ekisookera ddala olugero lwe yayogedde olugero olwo lutegeeza kinene eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira bwe zenkana emyoyo ekyo kabaka tasobola kubanga akyogera ng'ategeeza ffe tetusobola kuba mu nsiisira zezimu oba okitegera comparison kati ate waba agyogedde kitegeeza bw'aba ayogedde eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira kitegeeza abantu baayogerako b'amaanyi kumpi kwenkana ye oba okitegeera mulevo so ali ku dafaino kyano ayagala ategeere kabaka yabadde ategeeza ki awo oba gwe sooka otuwe gwe analysis mu bintu byonna njagala kusooka kuyozaayoza Ssaabasajja kabaka kutuuka ku matikkira ge ag'emyaka 31 atukulembedde bulungi era atukumyekumye sebo Ssaabasajja kabaka tukusabira buwangazi n'obulamu obulungi otuwulire ddala ku nnamulondo y'abajjajja b'olamu lw'Obuganda era ebyo nze ng'omusajja omuganda nze ng'omuganda ntuusa eddoboozi lyange kweyo ensonga zaleero ndi musanyufu ekirala sabo yonze omu ku baasoma okwogera mu ngero n'ebisoko era ebiseera byange bwe tuba twogera wano ensonga ezisinga waliwo abagamba Faruku Ali akiggusiza tukitegedde abafaananako nganze nze wenkugamba nti naye Faruku otegeeza ki notera okuŋŋamba gyabatulaba benkanira ddala ddala bakitegedde anti nze mba nina omenya mupaka ku muntu asembayo kakati ndi wa mukisa nti ebigambo ebyogera bifaanaganange ebyo nsobola obitegeera mu bintu byonna njagala kusooka okulambulula akatambi ako nkatemetememu kabaka ng'engeri gy'azaayogera ekisooka wabaddewo ensonga zabadde ssatu eziri main ensonga esooka kabaka yabadde yagambye nti kabaka alonda katikkiro n'asobola omuyamba okukola ki kabaka akulembera ne katikkiro ojjukira bulungi kabaka n'agamba ekyokubiri aba bano bani abataka abataka sibe balonda kabaka ojjukira bulungi ekyokusatu n'agamba eryokanga n'ekola ki netonya netulaba ensiisira bwe zikola ki bwe zenkana emyoyo ekisooka mu byonna sebo weerabiddeyo kamu n'amaliriza nga yeebaza abadde yasipora awo si wakanye okwebaza teyabaddemu tujja gisaamingaapo okay. Ekisooka mu byonna zanira kubanga kati kuno okwebaza abamu tubadde tukusuubira naye waliwo zino ensonga eziri main buli munnayuganda z'abadde ayagala okuwulira Ssaabasajja kabaka Ssaabataka azoogerako ki kubanga abantu badde bazibuuzi abamu nebatuuka n'okugamba yii omukulu ng'aluddeko nnyo kubwa katikkiro naye bakatikkiro babaddeko era njagala kukubuulira zanero ku bwakabaka bwa Buganda engeri gye buzze bubaawo ebiseera eby'emabega njagala batandikirako wali ku mulwanya muli Ssemwogerere mulwanya Ssemwogerere yamalako emyaka 11 ku mulwanya muli Ssemwogerere bwe tumuvaako
balonda abantu balonda njagala kujja ku Dani Muliika. Dani Muliika yomu kuba katikiro ku kiseera kya Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi. Abamalako ebbanga tono. Era gw'osobola okwebuuza mu nnansaali eyo lwaki Dani Muliika yali so vocal. Naye lowooza lwaki yamalako ebbanga tono bw'okompa yalingane kuba katikkira abalala abazze babeerako ku mulembe guno ogwa Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi. Munnayuganda jjukira bulungi nti ebintu bya Oweekitiibwa Dani Muliika byali bizibu kubanga yali so vocal naye ng'ebiseera bye ebisinga atunuliza gavumenti omuki omudumo. Omudumo. Dani Muliika abeerako okuva 2005 mpaka 2007 gy'emyaka emeka? Ebiri. Naye nga tunafuna bwe twamala okuwa Dani Muliika, Dani Muliika balaga nti yavaako abruptire nga obwakabaka tebukisuubira. Kitegeeza there were many forces behind nga zimupushinga okuba ng'akola ki ng'alekulira. Bwe twamala Dani Muliika wadde omulaba muyita Emmanuel Ndawula. Ojja kumusonyiwa okusooka okuyita katono eno. Emmanuel Ndawula ye yajjawo nga bw'ogamba nti omuntu akutte akoze ki? Acting. Yamalako ebbanga ttono ndowooza teryawula na mwaka. Kati we bannayuganda tebaamumanya. Era njagala bategeeza nti okuva ku Dani Muliika twaddawo Emmanuel Ndawula. Bwe twamala Emmanuel Ndawula ne tulyoka tuddako John Baptist Walusimbi oyo abannayuganda bamujjukira JB Walusimbi. Kigwayo John Baptist. JB kitegeeza John Baptist. Okay. Kati we yamalako emyaka emirika? Etaano. Kuva 2008 mpaka 2013. Naye njagala kukubuulira abantu bongere okutegeera nti ebintu ebimu baadde tebabigoberera naye nga bihappeninga. Kakati John Baptist Walusimbi oba JB Walusimbi gundi yavaako ne kuddako Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga. Eyakakuluumula emyaka ndowooza giri kati kigenda mu 12. Lwaki mpisa eyo? Njagala kugenda ku kino ekintu ekigamba nti Kabaka yalonda ani? Katikkiro we. Naye yakola naye. Yamuyambako. Zanero, saagala bantu bakyamuke nnyo. Balowooze nti omukulembeze okulondebwa ye tasobola kukola nsobi. Era ekintu ekyo njagala bantu bakinootinge bulungi. Ekyokuba nti Katikkiro, Ssaabasajja Kabaka yalonda Katikkiro okumuyambako okukola emirimu egimu. Tekitegeeza nti gwalonda yatuukiridde 100%. Nti oba mu bulamu bwe obw'okusavinga tasobola kukolera mu nsobi. Oba ntegeerekeka? Ntegeerekeka. Nsobola kuwa example. Mwami Museveni yalonda ba ministers on a daily basis. Bangi. Ba prime minister, ba ministers mu bitongole by'enjawulo. Naye ogenda obala ba minister baakoze ki baamukutte ng'ali enguzi. Minister yabye ssente zino. Minisita yogedde ebintu ebikontradikitinga tobirabanga. Baminisita babbye amabaati. Abakulembeze abawo waggulu high profile. Tekitegeeza nti omukulembeze takola nsobi. Era Mwami Museveni bw'amala amala abaminisita abamu be twabalabako nga babagamba babbye amabaati n'addamu n'abawa obukulembeze. Bajimuhwezi bwe babba tebaddamu ne bafuna obukulembeze. Oba n'abajjako. N'addamu n'abajjako. Kakati kisigala eri omukulembeze interest ye. Eri omukulembeze gw'ayina oba gw'aba alonze ebigendererwa ki ebyamaanyi kwe yamulondera. Tutegeere kukuba. Kakati oli takugamba nti olw'okuba Charles Peter Mayiga Kabaka yagambye nti yamulonda nti ye tasobola kubaako na nsobi z'akoze ye ng'omuntu. Kubanga oyinza n'okusanga nga Ssaabasajja Kabaka tannafuna muntu mutuufu gwa replacing. Kubanga gamba yalonda. Oba kiyinza okubanga kiringa ekya Dani Muliika. Kubanga Dani Muliika ensi yonna ekimanyi nti yali against the government ng'atunuzaayo nnyo emiki emidumo. Kakati gw'osobola okugenda mu eno reyini gye tulimu eya Charles Peter Mayiga. Ye enkola ye ey'emirimu eri etya eri against the government oba ekubirira. Oba ekubirira. Kakati bwe tubanga tulaba ensonga bwe zitambula nga ne Ssaabasajja Kabaka ebizze bimwogerwako Zanero mbimanyi.
Kabaka ebintu bingi byazza ayogera. Kabaka ayogera mu ngero. Kino eky'okugamba nti era saagala abantu bakisanyukire nnyo nti kubanga Kabaka yagambye yalonda Katikkiro gw'ayagala. Kitufu yamulonda. Naye tekigaana mukulembeze kukola nsobi. Era omuntu asobola omukizaamu n'agamba eno yakola ensobi naye katugireke tusologira nga tukyatambula. Zanera omukulembeze akumaakuma banne be bali bakulembera tugeze basabujekisi ba Kabaka. Najjukira bulungi twali wano nze naawe nga tulaba Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga olw'ebigambo byayogera nga birengezza abantu basabujekisi nga bayita ebimererezi tewaliwo. Tewaliwo. Sinategeera nsonga ki gy'ogezaako okugusa. Ensonga gye njagala okutegeeza. Nze ndi mu public gallery. Abamu ba propagandists bagamba nti abantu abaavaayo kko ne batuusa eddoboozi erigamba nti babanja Ssaabasajja Kabaka. Katikkiro n'avaayo n'agamba temulina buyinza babanja Ssaabasajja Kabaka nakumulabako mu mbeera eno eriwo. Bagamba nti nti Katikkiro bye yakola bye bituufu. Otegedde? Nti Katikkiro bye yakola bye bituufu. N'enzirawo wali ne nkugamba okuba nti omuntu ali mu position gy'alimu tekitegeeza mbu nno byonna byakoze ebiri perfect. Ekitegeeza ky'ogezaako okugamba. Ssaabasajja Kabaka we yavuddeyo n'agamba alonda Katikkiro ye gw'ayagala. Ku social media kuno kubaddeko nnyo bangi abagamba nti Katikkiro abayisiza bubi nga obuganzi bwe bukendedde nga pressuring eriwo nti nno oba akyusibwe oba alekulire. Kati gwe olabayo abagamba nti Kabaka kasita yagambye yalonda Katikkiro. Waliwo abakijaganyamu nagamba mwawadde bagamba nti nno temusiimye nankola ye. Baba wangudde kyogezaako kugamba kubagezaako okutunula kyogamba. Kakati zanera omukulembeze ne bwaba asaavinze kyovola bagenda mu lune bagamba ono yafunye 60%. Ono yafunyana. So tojjaako bano rights abagamba nti bino bimulemye. Kale tugende ku nsonga endala. Kuba eyo yo tugitegedde. Tugitegedde kati bali abadde bakuba bagiyita ki gukedde gukola ki? Oguliwa. Gudigudde. Nti Kabaka kasaya gambye yalonda Katikkiro. Temuddayo kumunenya. Obagazaako bagamba. Omukulembeze yenna asobya. Katikkiro ali mu public office. Otegedde? Era omukulembeze nali mu public office asobola okukola ensobi. Nkuwaddeyo example ba ministers abamu ali mu 7 abali ku level nene kubanga amabaati gabbibwa mu prime minister's office. Owulidde n'ebirala speaker Anita Among oba mwakyuzinga saawa zino nti corruption agenda maaso. Omuganda wagerera olugero tetugenda kulwayo njagala tuveeyo eyo. Omuganda wagerera olugero omulungi tabulako kamogo. Exactly. Otegedde? So tewali perfection gy'osobola kugamba nti 100% wante yakusobola kukolawo nsobi. Ekyokubiri Kabaka yagambye nti basa abaki? Abataka. Abataka si be balonda Kabaka. Omanyi kwe yakijje? Njagala okujjojola. Kabaka yonna gy'abadde era nga tannaba na kutuuka genda gy'abadde mu bulwadde okumujjanjaba. Amawulire gabadde gayita ku mitimbagano ku mainstream ku ma TV mpapula z'amawulire nti abataka basinkana mwami Museveni. Obadde toliiwo tokiraba? Era nga boogera nti eyabatwale wa mwami Museveni ye Oweekitiibwa Joyce Ssebugwawo. Naye omu ku bakungu eki? E Bulange Mmengo. Era ng'ensonga ezimu ezibatwala twali twazidisikasingako dda nga basaba ettaka ne bizinesi. Kati omutaka omanyi ekitegeeza zanero? Kitegeeza omuntu alina ettaka. Omuntu alina okuba ng'alina ettaka. Buli kika kiyina amaka gaakyo okutudde ensibuko yaakyo era ebintu ebisinga okufuula ebika eby'amaanyi biba biyinawo ettaka. Naye ebyafaayo bizze bitambula abakulu bano abasinga bazze batunda amataka gano ne basigala ng'ebika tebikyayina nansibuko yaabyo oba tebikyayinawo activities genda mu maaso. Kino ekintu kye baakola kyaweebuula Obwakabaka bwa Buganda okugenda okusabayo ettaka. Okusaba ettaka ng'ate muli bataka. Muli bataka. Okay. Okitegedde? Ate nga temwebuuzizza ku mukulu wammwe. Ssaabataka. Ssaabataka. Era nga mmwe mubikola ku lwammwe. Interest
sizaba zukuru njagalo kitegere kubabanu mu Buganda baliwo ku lwaba zukuru naye nga bo basaba ku lwabwe kubanga kabaka bwulira bwaba ayogera ebigambo byagamba fe kitegeeza ayina bakulembera nabo ye teyeyogerako ayogerako ye nga ne basabuje kisibe fe kati bana abakulu bava mu fe ne bagamba nze nabo ne bagamba fe abataka buli muntu ayina omutemwa si fe nga baganda fe abataka bagamba nze obwakabaka bwa Buganda tebugamba nze bugamba fe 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 nga baganda fe bazzukulu bannambi fe bazzukulu bagabunga fe bazzukulu bamugema abataka bagenda bagamba nze nzomutaka sagala bamenyamanya sagala bamenyamanya ne bagamba nze era nze ekizimbe kyonazima nze njagabanako bwe kiti nze ngomutaka nze ngomutaka nze ngomutaka mbadde njagala ye bitaanu oba agabanirako n'abazzukulu ebyabazzukulu bibeera ku nsibuko gye bayita ebutaka obutaka kakati ebyo byemu ku byanyiza Ssaabasajja Kabaka n'agamba tuyina emitendera bwe tuba twagala kwogera ne gundi ne bannaffe abali mu central government tuyina emitendera mwe tuyita okwogerezeganya nabo zanero nakuwako ekizamu ngezaako nnyo okwogera ku famire ng'omulandiro ogw'amaanyi bwe twogerako nti kiba kiswaza nnyo mukyala wo ogenda na discussing ensonga za famire nga takutegeezezzaako era nga tumugambye nti kino newankubadde tukyagala ne twalikoze bwe tuti oba twalifunye omu ku ffe n'agenda n'atukiikiriranga famire naye nga tuyina ensonga gye twogerako mu ddoboozi eryawamu kati bano bannaffe ebyabwe byali byabwe so sanga Ssaabataka kyamunyiiza era kyovola bakyogeddeko n'agamba n'obbagamba nti abataka ab'enkizo mu Buganda bamanyikiddwa ate nabo tebalonda bakola mikolo giteeka tebalonda kubanga obwakabaka bwansikirano okitegedde obwakabaka bwansikirano so ebyo yeyagadde abitegeeza abantu n'ayagala obbategeeza naye njagala kwongera kuttaanya ku kino ekintu waliwo munnaffe ye ng'ebikolwa bye bya divide and rule munnaffe ebigendererwa bye bye byakulaba ng'ata abantu abaawula asobole okufuga bwe yawulira nti abataka gyemu ku mirandiro egy'amaanyi egikola obwakabaka bwa Buganda ye nkola ye asobola okukuteeka mu katego n'amaana akwewakana omanyi kye yakola owekitiibwa Joyce Ssebuggwawo Nabbosi bwe yabatwala wa Ssaabataka owa M7 bana bajjajjaffe ojjukira bulungi gwe baasaba nti baagala kgenda kulaba omutanda ne ssente ezaaweebwa baazijja wa mukulu kye baagamba tetulina bukaka owekitiibwa Joyce Ssebuggwawo bino mbikugamba kuba biri mainstream nga bagamba yabatwala nga bamugamba baagala kgenda kulaba ku ki ku Ssaabataka Ssaabasajja Kabaka e Namibia era ye yabafandinga zanero Ssaabasajja Kabaka tasobola kubeera na Namibia nga government tekolaganye na Ministry of Internal Affairs ya Namibia Ministry ya Internal Affairs ya Namibia eyomunda Kabaka ng'anaagenda okufuna obujjanjabi emitala w'amayanja government ekolagana n'eggwanga eryo kubanga ali ku level ya diplomacy naye ayita mu gavumenti kubanga gavumenti yazzaawo ennono gundi zino enki kalicho institution zino era neziwa omukisa okuba nti zitambulira mu diplomatic level okitegedde naye era bwe baana bakola ekintu kyonna bayina kuba nga bawogerezeganya ne gavumenti so kakati bana abataka nga bafuna visas n'ebirala bakolagana ne ministry era ne babawa naye ebigendererwa by'omukulu yali ayagala kubawe yali ayagala bakola kibakkakkanya era ojjukira bulungi ensobi zonna ezaakolebwa nti bwe twali tutuuka eyo omukulu okero ye munaavayo n'ayogera ebigambo ebikola ki ebyanaabuula obwakabaka bwa Buganda Ssaabasajja Kabaka
visa ya wede kubaga nyojizo obuja. Omuntu wali ku diplomatic level. Kati evyo na, saba sajia kabaka bya munyiziza. Era kwa voko kere chigambo. Ziri okanga nezikola chi. Eri okanga netonya. Netula bensisira weze nkana chi. Ninawe njagala okuongerera muko nga tunatuka ye eri okanga netonya. Banna fe banonga bagenda ku airport nga bagenda e Namibia. Ndoza nzijukira bulungi. Bagamba katikiro mukozi waabwe. Era tebasobola musa balukusa kubabo mubataka mwe muva kabaka. Statement eyo bojijukira. Ndoza ye address statement kabaka jagamba nti abataka sibe balonda kabaka. Kujukira yali ayogera watu nga katikiro mukozi wa fe tukati fe ali fe tuli tali ali wansi wa fe ali wansi wa fe era abera mukozi wa fe a fe fe fa abataka fe mumfa abataka mwe muva kabaka ndoza kabaka kwe kugamba abataka sibe balonda kabaka statement ye kuba njukira bulungi nga gamba ayagala okutereza ensonga ezo era yajogedde n'amaanyi ngaekitegeeza waliwe yali akireyiminga nti mubataka webeekuŋŋaanya ndooza ebakola ka meeting nebagamba kati gwefuuka saabataka ekigambo yabadde agezaako tebaali baagala ndowooza okulaga nti bwe baba basazzeewo n'okusalawo kabaka basobola omuggyako omuggya mu bwesige Ataka batuleke. Okitegedde? Kye kifaananyi kye bali bapeyintingira painting. Ate bakipeyintingira ggwanga. Baagala kakasooli gwe balina bye basaba. Abeega afuna ensonga amanya nti bali solid. Balina emirandira egy'amaanyi ku kino kye bakola ki? Kye batembeeta. Nga bw'omanyi abantu bonna abaagala okunyakulako Mwami Museveni akasente. Enkola yaabwe balina omusiigira ekifaananyi nti bo baamaanyi. Tewali akakanya maanyi gabataka mu bwakabaka bwa Buganda. Naye ate tebalina gasukkulumya kuyita ku Ssaabataka. Tebalina kusukkuluma kubanga Ssaabataka ye overall Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Ky'ova olabira gadde abeere clear. Era abantu abatunuza emmundu nti ku bantu ababanja Kabaka mbasekeredde. Mbasekeredde nnyo kubanga message ya Kabaka interpretation yali kayabuzeemu. Naye nga bwe twakkiriza nti buli muntu agezaako ku defending interest ze mu Uganda nga bwetambula abamu tubalekerayo kubanga bintu bingi bizze bibaawo njagala kujjukizaako Kabaka bwe yagamba nti temubongoota abavubuka temubongoota abantu abagamba nti Kabaka yagamba abantu temwagala kukola mugende mukole mufube nnyo mukole nnyo mukulaakulanye Obuganda naye nga Kabaka yali ategeezaako kutegeeza abantu be nti Obuganda bulina okusoomoozebwa kungi abantu bagezeeko kukola ki okulabanga babulwanirira njagala tuddeko emabega oyogedde tobongoota n'onzijukiza Kabaka yagamba waliwo obwakabaka bugaddawo naye waliwo abatabwagala so omulembe guno omutebi temubongoota ku matikira agasatu ku gano najja n'agamba eryokanga n'etonya ensiisira nezenkana emyoyo kikulaga wali inside ku nucleus waliwo ndowooza okugugulana fe abantu ba bulijjo kwe tusobola okubanga tetulaba naye olaba olugendo engeroogendo kati lyo olugero luyingiraddirekti w'ogambye waliwo abatabwagala wadde bwaddawo temubongoota obwakabaka bwaddawolwasatu obwakabaka bwaddawo naye waliwo abatabwagala nagamba n'ekyokulala bwaddawo ne tetwafuna buyinza ekyo nakyo tokyerabira tetwafuna buki buyinza kitegeeza bino byonna ebigenda maaso waliwo abatusalirawo ku bye tulina okukola akakano njagala kwa notinge kuogambye luli temubongoota tebabwagala tetwafuna buyinza eryokanga n'etonya netwiraba ensiisira kitegeeza bano abatabwagala omukisa Katonda yaguteekawo omanyi teri blessing in this guys Kabaka n'afunamu obukosefu. Katonda n'amuddiramu. Naye mu bukosefu obwo, Kabaka ne yeetegereza nnyo abatabwagala. Kwe kujja n'abagamba, si mmwe mulonda Kabaka. Eryokaga n'etonya, ne tulaba ensiisira, wezenkana emyoyo. Nga kiri kiyunga mu bano abatabwagala. Kino kiyingira mu kino. Era zaani nno njagala kukubuulira akantu kano bannayuganda ke njagala bategeere bulungi. Kati ntandise okulaba. Bannayuganda njagala bongere okutegeerera ekintu kino bulungi. Obwakabaka bwe bwali buddawo
ne cultural institution zonna. What is baita memorandum of understanding? Oba endagaano enkusifu. Fe bazzukulu bannambi ze tutamanyi. Obwakabaka ze bwasayininga ne central government. Oba Ssaabataka n'obukulembeze bwe ze bwasayininga ne government ey'owakati. Kati Ssaabasajja ayogera mu ngero n'ebisoko ayinza obutazirambulula n'azitubuulira kubanga omukulembeze abanga taata ewaka bw'asobola okukola enteekateeka ezikulaakulanya famire naye nga tazibuulidde baana naye mmwe mumwesiga kubanga y'abakitammwe era mumanya nti by'anaateesa byonna biba birungi beneficial eri famire biyamba famire tanogaayo bibye bw'okeera n'ova wano genda okukola wetugenda okukola nga tuva ewaka tukakasa bukakasa nti bye tuleeta bya famire kyokka omwana w'agenda aleeta bibye be bataka we bagenda basaba ettaka n'ekizimbe kabaka w'agenda asaba byaffe byonna bano be bataka be basenga ababaawe ewaka baganda ba mukyala bw'agenda n'afunayo akasente ng'ateeka mu nkwawa ntegedde naye taata ye Ssaabataka kati ayina ensonga ze yakkaanyaako ne gavumenti ey'owakati kakati Ssaabataka at some point agenda okulaba ng'ensenga ezo zisebengerera njagala onkootinge bulungi ensonga ezo agenda okulaba nga waliwo n'abakozesa opportunity okwagala ozzinafuya tuliwamu kwekulyokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira bwe zikola ki zenkana emyoyo Ssaabasajja ebigambo bino tabyogera from nowhere abyogera nga abirabyeko kubanga zze bitambula tebitandise leero bizze bitambula so zanero byonna ebiriwo ebigenda mu maaso kabaka ayongera okulaga nti waliwo abaagala okusuulira ddala institution yeeno kumaanyi geze ezimba era batandise abakulu ojinogolako ebiwago ebiwago naye mu Uganda gwe okimanyi bulungi ani anogola ebiwago ani anogola ebiwago ebiwago bigogolwa abantu abatunda amatooke tebakulimba tebakulimba abantu bategerera ddala enkota namba abakulu bagenda bajinogolako ebiwago enkoko ebadde namba oli agikongoddeko eki ekifi ebyoya n'agireka awo nga teyina byoya kitegeeza eba etandise okuswala enoonya we yeekukuma muno we nabadde naye naŋŋamba ku nsonga eyo lwaki kabaka yabadde munyiivu eri abataka jjukira Katikkiro yavaayo n'agamba bye baagenzeeko nze sibimanyi yabeegaana lwatu nabo we baafuna opportunity ejja mu kamera nabo ne bamukuba naye kabaka oli abadde ampa ekigambo nti teebereza Archbishop obukulembeze bw'abakatoliki engeri gye buli organized kuba njagamba buli organized bulungi ogenda okuwuliranga bafaatha okuva e Masaka e Mukono ewa Kayunga beekuŋŋaanyiza ne bagenda basinkana omukulembeze w'eggwanga nga Archbishop tamanyi babeera bagezaako kulaga Archbishop nti kati twetuukira kirigaga okubeera ewaka abaana ogenda okulaba batandise okutegeka ebyokulya by'otaaguze osanga nkoko biki otandika okugamba naye baana mmwe abaana nno ogenze wala mulina bye muta oba omukyala ogenze wala alina kuba mukyala waleseza abijanja osanga woseko olaba abaana bakukuta ne maama waabwe otandika okumanya nti walabika waliwo omusiguze wano aleeta ssente ayita mu baana maama naleseza mukene kyekiriisa ssekkoko nga nalesa enkumi bbiri bw'osanga omulundi gumu ng'ategesa enkoko ezo gamba osanga abadde atula ku zaakameeza naye bwe kisuka gufuuka omwezi omuze omanya nti mukulu wano tokyayinawo buki buyinza tokyayinawo buyinza so kati abakulu kye bagezaako okukola Ssaabasajja kabaka byavaayo n'ayagala okutangaaza eggwanga ate abakulu bano tebabikola bokka kubanga enkola si mulundi gumu enkola ya mwami Museveni tomutuukako nga tewali bagundi waliwo babuloka kati babuloka baba bantu wonna era babuloka baba ne tajeti omukulu gye bamusuubiza mwami Museveni talina kyakuwanga talina kyagenda kusuuza so olugero luno lwabadde lutuukira ku bo olugero lwabadde lutuukira mu bakulembeze abafaanana ng'abo otegedde eryokanga n'etonya abakulembeze abo ate n'anyiiga n'okunyiiga n'agamba yii
nawe gwe twasaininga memorandum of understanding ate onosembeza abantu bola abavudde ku mulamwa gwe twateesa naye neweteeka mu ddene n'otandika n'okukkaanya n'abantu b'omanyi nti nze mbakulembera kubanga nalina akavaano mu state house n'ogamba nti obulwadde bwange bukukutteko nyero obulabi wali badde wafuna dda n'engeri gy'okola kigyonsindika ngene mbufune era munnyambyeko kutuuka gye ndi mu bulwadde naye bwe nvudde wate musigadde mukukuta institution mugimenye so olugero olwo ge makulu agaalubaddemu emabe exactly bakulembeze okumanya olugero luno wabadde luli kubakulembeze abali within the institution yeno n'abalala abalina attachment bakolagana n'abaagala ogisuula ku top Ssaabasajja Kabaka bwe yamaze n'agamba njagala kwebaza abadde babikyusizza nti aba abanja Kabaka olugero no lwabadde lwammwe yalikomyawo mu Uganda wano abantu abasinze okubanja Ssaabasajja Kabaka n'okuteekawo embeera ng'oggyeko ffe aboogera ku mitimbagano gino ekinyuzo ekirala kibadde kya diaspora kyekyatandika era bannaffe bano abagamba nti abantu bakola by'okubanja Kabaka bakimanyi bulungi amaanyi diaspora ge yakola era ng'abamu babanjira na embassies ezeggwanga eryo mwe yali Namibia n'embase eya UK oba na America something like that abantu babanja Ssaabasajja Kabaka yavuddeyo n'abasiima naye nayongerako akagamba akalala empisa zaffe n'ennono zaffe betuba tubanja betuba tulina kye twagala tuzijjukirenga tetuwaba nnyo so tugezeeko okusigala mu ki kyekirise nali nkubuuza ali nti ddala kuba kati nze kwesoni yange yaddiddwamu abantu bwe babanjanga Kabaka nga waliwo agamba abo balalu abo batamiivu banywi banjaga boolekana okiregera mutima gwange neŋŋamba naye Kabaka gy'ali yonna kubanga tetumanyi gy'ali at that time walabanga waliwo abamuyayaaniro omulabako abamunyiivu oba abamusanyufu kisoboka ansa yagizeemu mu kwebaza yategedde nti abantu bange basubjects bange yonna gye bali yayogedde diaspora negitegeeza kuba bali be basinga bagendanga ku embassy naki kyalaze omukwano gwe yabalabamu n'agamba bakikola lwa mukwano si kweyagaliza kiri kwe kugamba mwakola bulungi naye empisa zaffe tuzisigaleko nnyo lwaki kijja bwe kiti Kabaka bw'akugamba nti temubongoota abagamba mulwanirire nnamulondo saawa yonna tulabe ezikirira waliwo abajeesiimemu abaagala ogizikiriza era ebbanga ttono ne tubalaba nga bagezaako okugirwana okwagala ogikola ki ogimogola kaakati abavaayo ogirwanirira Kabaka kyogamba tabalaba zanero emitendera gya demokolasiya kanjogere ku demokolasiya olumusi giri ena naye ekimu ku byo ekisinga okuba amaanyi ensi yonna kyesinga okutya bagayita mawulire la media era olitanafuyanga muntu yenna alina eddoboozi lyawaddeyo okugezaako okubaako ekintu ekiri rescued oba okirescuinga kidde mu nteeko olitakulimba Ssaabasajja ng'omukulembeze eyabeera e Bungereza n'omukulembeze w'amaze ebbanga wano ng'akulembera obwakabaka bwa Buganda amanyi amaanyi ga media nekyegasobola okugattako value tuvula bannaffe bagezaako okugazibikira bazibikira media buli mbeera yonna paka leero Facebook ekyali zigali sebo ekyo kyonna okimanyi naye nga yemu ku mikutu egyali gisinga okukozesebwa bannayuganda naye kirungi nzigale naye mu Uganda mweri VPN era leero bwe bakwata nga bagamba watadde ekintu ku Facebook oba tolina musango mu kkooti ogwo omusango omulamuzi agugoberawo kuba teri mu Uganda wayekyesesa ati teri mu Uganda ne tuba tulaba Facebook nga police live okitegedde parliament live on Facebook naye teri mu Uganda so kakati nze mu mateeka terimu mu bi ate Rwanda ye Uganda
teri mu Uganda era teri musango gukuvunaga kwa Facebook oli wa demo ko girisanga boyagala tewe girisanga boyagala Uganda wani. So ensonga zino bwe tuzi tunulira eri munda okubyeyo tochi oli tabalamu muntu yenna manyi ngageza oli ngagezaako kulaga obutali bwenkanya ku nsonga ez'enjawulo kubanga ekiriwo wano sawa zino kyekyagala okugisaako abantu okuba nti balaga nti basigala nga balaga abantu nti eddembe ly'obuntu lirina okuba nga liri nga liteekebwamu liweebwa ekitiibwa eddembe ly'omuntu nga liweebwa ekitiibwa zanero buli kyowulira nga toli mu bulabe kisigala kitambo kyovola kabaka akugamba wali tusigale nnyo mu ki freedom of expression so mu mbeera eyo sisuubirayo nti kabaka yanyiiga ng'abantu bagezaako okubanja omukwano gwe baamulaga kuba kimanyi nti abantu abaali babanja kabaka oba bagamba twagala kabaka ate weewuunye abasinga okubavuma be basinga okufuna mu kabaka oba okitegeera kyengezaako kugamba kabaka Ronald Muwenda Mutebi yafa ebyawano abimanyi ebitafutafu era nga etwalabye keeki nga zisalwa salabyeko yali abanja kabaka ng'alyako buli muntu alina engeri gy'abanjamu nze olaba ebintu bino lwaki mbeera sibyogerako nnyo we ntunuulira omuntu ng'atema ettabi kwayimiridde kakasa bukakasa nze ekigo tekirina bwe kinkoseza nga otema ettabi kw'oyimiridde gwe senga ova eno n'onafuya ekikuweeseza ekitiibwa enkyawo ekinaggwaawo gwe ogenda osooka okufuuka omuntu wa bulijjo kati kankubuulireko n'akantu akalala bulinga bubiri busatu kabaka Ronald Muwenda Mutebi amanyi ebyafaayo by'abajjajjaabe mu ggwanga lino nti bakabaka abamu babadde bawaŋŋangusibwanga n'abantu baabwe tebamanyi ne bamuwulira nti yafiireeyo ngawaŋŋangusibwa ndowooza Mwanga Mutesa so kibeerawo kakati bibeerawo people need to know abali mu buyinza nga baagala okukola ekintu kyonna bayitira mu bakulembeze abali close to kabaka ekyo tekiriiko kuwannaanya era ebyo tebibeera muntu n'abeerayo ng'atya kubanga yakyogeddeko as long as okyogeddeko with respect I want to repeat as long as okyogeddeko with respect nga totyobodde kiri kikabaka kye yagambye nti tusigale nnyo ku buwanga bwaffe n'ennono naye nga musanyufu njagala kuddira wali zanero katono nnyo wa mu lunaku lw'okusaba ennamirembe era kino abakulembeze bonna njagala mukikoppe muleme kwogera bigambo bugambo naye ng'ebimu mu biraba ne mwagala okuzibikira bannansi kabaka ennamirembe abakulembeze b'amadiini ag'enjawulo beegattidde ennamirembe w'abathodokisi muzeeyi Shabani Mubajje Archbishop gundi semwogerere naye aweereza omubaka ow'ennamirembe n'abalokole bonna baabaddeyo ne ba representatives naye abakulembeze b'eddiini beegatta dda waliwo gye bayita interreligious council embadde njagala kikulaga sooka ove ku bye beegattira ne balina we basinkana mu kifo oba hotel abasiraamu baavuddeyo Kampala mukadde ne bajja ennamirembe ku lutikko w'abathodokisi n'avaayo ennamuŋŋoona n'ajja ennamirembe w'abakatuliki n'avaayo yakiikiriddwa n'ajja ennamirembe abakulira abalokole ne bavaayo ne bajja ennamirembe twaligambye nti awo musiraamu yalibadde tayingira abasamize bo tebazze abo byobuwangwa soke tubaleka abo twandigambye naye balaye twandigambye n'abempewo baavuddeyo ekizibu bayinza okugwawo ebigoebigundi ziyinza obba kuba emiki ate omukolo gwabadde gwa kusabira bya buwangwa kabaka kya buwangwa kyaffe n'abenzikiriza abo nabo bantu bamuyita ni jumba
Jumba, oba mama fino bani. Nabo bandi badawo. Nabo nga bali na mirembe. Oba batebekiriza munti bayino kuba watu. Oba bati akatondoli. Pulira. Pulira aba wogenda yomoli nabano katonda obuwangwa ate walinge ebigo bikukuba. Sebo. Saka agambye owai. Ngende wali ebigo bikuwe ngende okudda kuwanga nga sisigaza ayo wadaka weo naka. Era jumba koja jumba. Ne mama fina. Baino tunyonyole lwaki bote balabikira mikolo gine jamaanyi naddala ngo kujebwa kapaka bwa buganda jumba ye tusobolo gamba yamenye omusalaba ekikolo ekyo nacho kyali kibi kugundi ku baby dayo kyalago okuvuule ne dini na yene wetu tuveyo siwe watu leso lwalero bajja tuya nayo mulundi omulala mujje mwegatire mukusaba katonda alyo mu munsi yo era bwe bate baliwo bale tubasaba tuyambe ko bajje batubulire lwache mikolo jine minene bote babayo areka katonda alyo batubulire muko so mbadde ngezaako kugaba muganda wange nti kino kyabadde kigezaako okulaga abantu bonna naye alyo bani ali kusonyiwa tugende maso njagala tuve ku songe kyabadde kiraga nti abantu bonna mu all walks of life enzikirize ezenjawulo basobola okukunganira ku kintu ekimu ne bawaayo obweyamu bwabwe n'okukiraga nti bali wamu nakyo. It doesn't matter nti oba oli mu wa ddiini ki, wa ggwanga ki n'ebirala. Kakati kino njagala kigeza n'abakulembeze nga abali mu Bwakabaka bwa Buganda. Nti abantu bonna okiikirira abantu ab'enjawulo era okulembera abantu ab'enjawulo. Bonna mu nsonga ez'enjawulo bawe the same opportunity. Bawe the same opportunities. Zane tosobola kukijjawo. Nkujjukizeeko akantu kamu. Tosobola kukijjawo. Ebintu bye tukola ebiseera ebisinga byongera okumalamu abantu amaanyi. N'ogamba toli munnabyabufuzi. Bino si byabufuzi. Naye n'obabuuza nti twalabako medins ereko sebulibanga agamba. Eyagaana mwami Kyagulanyi okujjaano ku CBS. Yali ani? Mubuzani? Yagamba buuza Mayiga. Buuza Katikkiro. Kitegeeza. Omukulembeze alina okukulembera abantu bonna nga tasazeemu ludda yayingira mu partisan politics era n'akyuzinga side era n'omukulembeze w'ekibiina kya Nation Unity Platform n'akakasa nti awo tebamwetaagawo kitegeeza oiraze oludda era olinga alaga nti olina gw'okolera bino biri open kati abantu batandika okukuba mu ttooki nga bagamba naye mukulu Obwakabaka bwa Buganda bwe bwe mugamba nti buwerukaminga buli muntu kubanga waliwo bwe yakyogera nti wano bano bonna bantu basaabasajja Kabaka mukukunganya wana bagamba mukukunganya buli omu ali werukamu mukugabana awo we wali obuzibu kakati gwe bwogamba nti bano bonna bantu basaabasajja Kabaka naye nga opportunity izo ziwa bantu balondemu kitegeeza tolaze bwenkanya nti abantu bonna bantu bammwe kye kiri kye mbadde nkugamba nti yakope nnyo bano bannaddiini kye baakoze nti they serve all people era Kabaka newankubadde bwe baali bamugatta balina gye bamugattira mu specific religion naye Kabaka wa ddiini zonna kakati ne Kabaka w'abantu bonna wa political party zonna kubanga ggwe eno gy'oli Oda sinakutegira lwaki adde munyivu. Bagata politics mu bintu bino ebya Kabaka. Ebireese yawukana. Exactly. Kati abantu bannayuganda omanyi bakujjukiza bano boolaba. Bakyamuka nnyo mu bintu ebimu ne beerabira ebikadde. Abantu wabeewo ensonga ezibaviiriddeko okunyiiga. Wabeewo ekinyuzi ky'ensonga ezimu. Nakugambako omulundi omulala ne nkugamba if we are following by numbers tosobola kujjako kibiina kya Nuupu ne mwami Kyagulanyi n'obajjako obuyinza n'obuvunaanyizibwa ne numbers ze bakola ki ze bayina ne numbers ze bayina ate ze subscribing ku Bwakabaka bwa Buganda abo abali mu kibiina abakkiriza mwami Kyagulanyi ate bantu basaabasajja Kabaka ne gw'olaze nti obabodde otya obukulembeze bwabwe tobadde opportunity ku exercising their mandate oba okukola emirimu gyabwe nga constitution bwekola ki bwegamba kubanga bagamba media houses ziri open zanero bakugamba leero nti bw'okyaza
bochazo omuntu ngaluwo aina kya claiminga no omuntu muomo kisomo ono kubogerako na ye ye defending ye defending kakati gwe chokoze owadde abakuba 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 olito muwadde mukisa kwe defending akitegeeza okulembeze bwa abantu batandiso bubu sabosa nge wali obuzibwa wao okitegedde era bano ba apologists sibo nabo olaba they are defending the katikiro ku nsonga eri gye twayogerako emabega eyayingira mu byobufuzi oba oyagala oba tokikola ki ey'ebitaano oba tokyagala ate it was even before ey'ebitaano cause mwami Kyagulanyi akugamba nti yakoma dda okujja ku CBS ne BBS Terefayida era takyazibwa embete zaawo weeva era si yekka ne Dr. Kizza Besigye ebbanga eddene nga bagamba tebamukyaza naye ani alagira ono opponent waabwe kati opponent waabwe kitegeeza ali mukukozesa gwe akulembera institution yeno ono opponent waabano ali mukukozesa oteekeko bano obuki obuzito baleme okukola bye balina okukola abantu batandikira okukola ne bagamba mukulu emirimu egyo tegiri straight olabika olina gw'okola ki gw'okolera okibajjako okibajjako kubanga okiraze sigumusa ebiri kale tweyongereyo ngejo badde otandise politics odita general's report waliwo ke tutamaliriza nako wano onoomaliriza ku kwogera kwa kabaka waliwo ke tutamaliriza kamalirizi abantu batera okungamba za nero ozibikira ali kamalirizi kabaka yabadde musanyufu nyo era njagala concluding abo concludings kabaka yabadde musanyufu nnyo naye yongedde okulaga bakulembera nabo bagezeeko kumakuma ba subjects be yabadde musanyufu ku nsonga ki si eri gye twagambye yaba diaspora be yebaziza ate nga bakola omulimu gwe bakola gwali gwakubanja kabaka yabadde musanyufu n'abantu abadde bamuyayanira ng'alina obukosefukosefu so ddoboozi lyange ligiri nti buli muntu yenna amanyi nti akola kikyufu okutuusa eddoboozi ly'obwenkanya tokivaako wabula ensonga yange eri emu try to speak with respect abantu muboogereko n'ekitiibwa omuntu osobola omuchallenginga on issues nga tomutyobodde naye abantu ne bakulaba nti omuchallenginze era omunafuyizza amanyi kati bintu byakugera ngero sekawuka kaali kakulumye bw'okalaba okadduka abaganda okubanja kabaka ba kawuka kaali kabalumye okuva mu biseera by'abazungu ne gavumenti z'awaana ez'abannayuganda so senga wabeerawo embeera yonna gye batategeera mu bazungu baali bamwanga kaabaleega n'abanyola we bato abazungu ne babawaŋŋangusa paka ku Seychelles Island eyo wa kabaka Muteesa Ssekabaka Muteesa ye n'awaŋŋanguka paka Bungereza nga gavumenti z'awano yali yobote endowooza yobote so mu mbeera eyo abaganda batunira kabaka waabwe n'eriiso baagala kumulabawo buli ssaawa senga bazuula nti taliiwo nga bajjayo olugero Ssekawuka kaali kakulumye kubanga ababakulembera nabo batandika dda okubakubamu ebituli nti si be batuukiridde abali awo ssaawa yonna basobola okukola ekintu ekitali kya bugunju so ffe nga abaganda tetuyinza kunenya baganda bannaffe ate si baganda bokka bwebafunamu okwekengeramukko mu mbeera yonna kuba olugero lutuukirawo bulungi Ssekawuka kaali kakulumye okitegedde eyali alumiddwa ku musota ne bwalaba omugu akola ki agubuuka yeekanga nedda teri lugero oyo engero ze ziba nzibu oyo takkirizibwa kuwange takkiriza gera lugero wadde takkirizibwa nandi owuli engero z'omusajja naye prese mukimula oba muki oba mu Tanzania oba va mbanyala ng'olina okanoonya ono olugero jalugerere yane tugende ku auditor general's report otuta ku auditor general obadde oyagala kubadde njagala ontwaleko mwami Kyagulanyi ng'agenze embaale mu lunaku lwe lumu
muruna kulumuwa bade wa matikira gasaba saja gasa tumorumu nina just kenjagalo okulireetinga kawo katono abantu bakalabe bade nkakoze technical obutaka gatta kale genda ma genda ma kakati mami chagula nyabade mbali simanyi ndoza akyali yo yabade tagenze mu campaign bichebyo si yabade tuwa yabade agenze specifically kuchalirako obugundi obukulembeze bwa bagisu kubanga walu nente kateka bana terogenda okutandika okusalya embalu nebirala so kakati lwaki njagala kuchogera ko kino walu ababadde bageza ko okwera nti mwami Kyagulanyi natalabika ko ku mukolo gwa matikiro gwa satu gwa saba saja kabaka satu ngaba omtikirwa miaka satu mwogumu neze ndowoza ngaba kulembeza abalaba solo okufuna okutuma abantu ababakiikirire ngaba olaba ki bishop bwataze semwogere natu mu mubaka kibina kya nopu kyabadde eno obukulembeze bungi okuvira ddala lead of opposition ate ekibiina era kirina okusigala nga kikola emirimu gye kirina okukola emirala mwami Kyagulanyi focus yesi ya buganda yokka abantu njagala bakiroomuntu waabuuza ekyo ye pulezidenti Museveni yabaddeyo omukusaabaddeyo bintu byakujereegererana kwagala kulengeza abantu nawo yabaddeyo omukusaba nze I don't care who was there and who wasn't there naye point is we are trying to focus on an issue egezaako okugatta eggwanga otegedde mwami Kyagulanyi tali mutajetinga buganda yokka newankubadde muzzukulu wa nnambi mwami Kyagulanyi anoonya bukulembeze bwa gatta uganda eyawamu national unity kyova olaba bwe twali tugira eggwanga lino twaliwa ne tufuna amawanga ag'enjawulo ne tugagatta ne tukola uganda the republic of uganda so bwe waba waliwo activity endala mwami Kyagulanyi si mukulembeze wa nnono nti wa ddiini nti wamuluka nti wagombolola nti yabadde it has to be a must nti yabadde ayina okubaawo waliwo emirimu emirala egirina okukolebwa era egisangibwa nga girina okukolebwa mu kiseera kyagyo so abakulembeze abala basobola okukiikirira ekintu ekyo nagenda nakola emirimu emirala badde manyi ogenda kwogera ku kyabadde mbaali naye kati ababuuza nti mwami Kyagulanyi yabadde era nawe ngenda genda wagala nsokeze mbabuuze ekibuuzo genda katangaza twagala tubabuuze nga mukulembeze wa kibiina kimulala eyabaddeyo gwe baba tuwandiikira awo egundi wabadde wale ne tosobola kumanya nnyo babaddeyo nabataabaddeyo osanga abala baabaddeyo nga tebalabika kyogamba omukulembeze w'ekibiina ali ku levu obutamanyi owaabadde ku mukolo sibye bakugamba bakutuuza mu ntebe ne bagaase otwadde tusaba oveewo ko tutuuzewo omulala ayina omupiira osobola okubeera nga tolina mupiira ani akunoonyako otegedde nga kamera tezikunoonya okzoba baabaddeyo kale naye nga alina omupiira teyabaddeyo abikunembe bigenda wali sukaali ebikunembe binoonya wali sukaali kamera enoonya wali alina mupiira kati mwami Kyagulanyi yalina omupiira era buli kimu kyetunuulira ye naye yabadde n'okusisinkana kw'obukulembeze bwa bugisu abagisu era kwakulembeddwa omukulu vice president wa Eastern Region Nambeshe which I think yabadde mbeera nnungi egezaako okulaga nti mwami Kyagulanyi agezaako okusendasenda ebitundu ebirala byonna bisobola omwegattako for this cause gyaliko eyokugatta eggwanga era nakugambako nti amazima gali nti ebyobufuzi byaddeyo mu regional politics whether you like it or not obukulembeze bwamwaniriza bulungi era ebintu ebyetololeddemu zanero byongera okukulaga nti abakulu tebalina bakubeera nti bakkiriza nti demokulasi alina okubukala mu ggwanga lino mwami Kyagulanyi ng'atambula nga talina na w'ayimiridde abantu nga bomanyi bwe bamulagalavu bagenda bamuddukirako tiya gasi yanyose abantu nababakuba emiggo naye ngaali mukuvaayo buvi so ndowooza nze kikolwa si kya bugunjufu bannaffe bwe muba mulaga nti eggwanga lino mwagala demokulasi yabukadde ndowooza ebituli bikyali bingi so naye kino lwaki nkagasseeko nze ensonga yange yonna ebadde eri ku kino ekintu ekyokugamba nti omukulu lwaki yerabiseeko wano kitegedde omukulu waki teyalabiseeko wano yabadde alina emirimu emirimu emirala emitongole egyabadde olwedde nga gyapulaningibwa dda mu maaso otegedde
So ate n'ekirala mwami Kyagulanyi tafokasinze just ku Buganda yokka. Mwami Kyagulanyi ng'akulira ekibiina kya National Unity Platform ekigezaako okugatta unity all Ugandans bajje mu kifaananyi ekyawamu olw'eggwanga lino okubanga liri wamu. So ndowooza nze okukiikirirwa kwadde kumala tewali nnyo kyadde kimwetaagisa kujja awantu awo. Okay. Nga tweyongerayo. Yes, sebo. Accountability Auditor General's Report. Naye ka tutandikire ewa dini lwoba wasaava. Dini omukomezaawo. Tumuleke. Siyagala mwogerako linnya lyoyo omukulu. Naye bwoba nyina akaama kensobola okutereezaamu tewali buzibu. Omusango gwamaze okufunibwa omulamuzi agenda okugutuulamu era naye defensi ye yagiwaayo. Mu defensi ye gye yawaayo emu ku nsonga ndozaadde namba 7. Ekisooka yeeganye byonna byonna bye babadde bamuvunaana defamation biki. Ng'era bakuloopa omusango mu kkooti. Teri gwe baali baloopye omusango mu kkooti n'ogamba nti ogukkiriza. Ndowooza kiri tekiniko nti oli wakugamba bakoze bw'oti. Dini emisango gyonna gye baamuloopa yagyegaana. Naye ensonga eyasinze okukwata abantu y'ensonga y'okugamba nti mu defensi ye bye yali ayogera yali awandowooza ye. Ngamba kati gw'omu ku bantu abawa endowooza. Weetye endowooza weeweebwa nga erimu okwewaira gwe ŋŋenda kutuusa ŋŋenda kugisaamu sokisi gwe ŋŋenda kukimalawo. Endowooza ye dini watyo waagiwa. Okuba tooki mu nsonga ya dini mweyo defense emu. Kuba era we bakuloopa omusango ogwegaana. Naye oteekayo defense n'ogamba ebyo byonna byonna ebikolebwa. It was my opinion, ndowooza yange. Obujulizi nyinza oba sirina naye kati kuba endowooza tebaako obujulizi kisinga awo. Yebakufumiitiriza just. Naye ng'omusango gukyaliyo mu kkooti abadde bagamba yagweganye nedda. Tekinikale bakuloopa omusango olina okuguwakanya. Kuba gwe oli kyaba yakuvunaana nti wandebula ogamba saakulebula. Ndowooza ng'ekyasandinga nga bwe najogera last time. Omukulu ayinza okuba talina bujulizi. Naye ekirowoozo ekinene kiri nti these people baagala kufuula mwami Joel Ssenyonyi nga saawa zino atadde ku paliyamenti kubanga ffenna tukimanyi institution eyo abantu bagikubyemu ebituli bingi era etuuse ku mitima gy'abannayuganda. N'endowooza nti omuntu aleese ekifaananyi ekyo bannayuganda okwongera okutegeera it's about National Unity Platform ne mwami Joel Ssenyonyi nga akulembera ab'oludda oluvuganya saawa zino. Ndowooza bagezaako mufuula bizi tutambule paka towards elections nga obudde bwe yali maze nga aconcentrate nze ku nsonga za paliyamenti n'okwongera okukunya abakenuzi n'ababbi ng'ali mu kwennyonnyolako era sisuubira nti kigenda kubaawo wagenda kubaawo ekikolebwa. Abantu ng'abaana abaakwatibwa bw'obalaba emyaka 5 n'ebintu ebirala by'olaba emisango egitagwa mu makooti egitasalibwa ebintu bino tebikoleddwa ku National Unity Platform yokka byakolebwa dda ku bantu nga Dr. Kizza Besigye y'omu ndowooza ku bakulembeze abakyasinze okuba n'emisango emingi mu kkooti. Naye olunaku olwaleero ntunuulidde nnyo okusinga kamera simanyi siwe kiri producer ate ekisaati wakinyambalidde genda eri nange wankubye kkooti eyo ate abantu baŋŋamba nti ennaku zino ntandika okukubagalya amakooti agaalagirwa naye omusajja aleese kkooti ya Premier League era diraba na Michael Weninga panditi awo ku Super Sport. Kaakati ekintu ekisinga okuba eky'ennaku mbadde nkugamba nti mwami Besigye y'omu ku bakyasinze okubeera n'emisango mu kkooti naye nga tegiwulirizibwa. Bagezaako kukuuma bakulembeze kubeera bize abaali badde bakola emirimu egy'ekibiina egitambuza ekibiina egyongera okumobilayizinga n'ebirala babeere ku bintu ebyo ebitalina nnyo makulu bagita diversion kigambo kye twali batukozesa. Kati bano baddiini baaleetebwa okusobola okukola diversion omuntu abeere bize mu kkooti bw'aba asuubira okuba ka activity gy'akola bamuyite mu kkooti olunaku lufe bw'aba asuubira okukola ka activity olunaku lufe. Diini ebintu bingi byayogedde zanero ebitalina mwetwe na magulu. Kati kankubuulireko nnyina we nalabye bamukyazizza kale akanjagala kabuusa bannayuganda bakategeere. Era munnamawulire nga wayita oli muhugu mbadde bambi mbegayiridde nnyo nsaba musome. Musome banaye musome mujja kuswala ate ng'oyogera with a lot of confidence
Chiswaza. If someday, omuntu wazula nti ebintu by'oteekako esira, n'okuteekako amaanyi, wenna n'okakanyala, omuntu nakuzuula nti n'okanula amaaso. N'ogira bw'oti mu galubindi. Abantu banakuzuula nti oyogeza bulimba, bajja kunyiiga. Ensonga eyogerwako mwami ddiini gyagira kati omulaka eya Uganda Airlines yagivaako. Kakati mbadde ngezaako kugamba. Nti mwami ddiini oyo ebintu bingi bannayuganda era ajja kukomekkerezanga ng'agwidde ddala flat. Ng'agwidde ddala ki? Flat. Waliwo kye bayita ICAO ne ITAT. Bannaffe abo ddiini bwe yali atunnyonnyola ng'agamba emisango egimu egyafuukira ekizibu gy'owero Ssenyonyi gyali gya Civil Aviation Authority. Era ng'atugamba nti bwe baazuula ku airport baazuula nti airport yali etuumiddwa ng'etuumiddwa n'erinnya lye bayita WHOON. Okyalijjukira? Kyaba baagamba nti gundi yatuwola sente China. Ng'agamba reason lwaki baagira erinnya lino nti kubanga China yatuwa sente. Kakati bino ebintu zanera ebimu abantu njagala bongera obitegeera. Ekigambo kino ky'olaba H U E N mu nsi yonna olwo kibayita international egundi ekulira ebyagundi ebya ekulira ebyaki ebyennyonyi mu nsi yonna bagiyita International Civil Aviation Organization ye standing kano ke bayita ICAO. Tuli wamu? Kakati kano ke bayita WHOON kano. Kano ba ono yagaba zino zibanga codes ku airport iyo. Nga bw'ogamba nti uliriza nga bw'ogamba nti network eyo gundi poti nti route eyo poti namba yayo yeno. Oba nga bw'ogamba nti oyo omukozi waffe twamuwa ID namba yeno 002. Kakati leka nkubuulye, this H is standing for region. U is standing for the country Uganda. EN is standing for Entebbe. Buli airport eyina ebintu ebyo. Ne bw'ogenda ku Jomo Kenyatta, njagala ogenda ogirabe Jomo Kenyatta International Airport, zonna ziyina. Kakati mwami ddiini namulabaawo ng'agezaako kulimba bannayuganda. Leka nkulage. Omanyi njagala nnyo tubeere nga tuli realistic. Kati Jomo Kenyatta eyina HKJK. H ye standing for region ne Uganda egirina wano. Region gye tulimu eno. Eya Africa Eastern Central. Mubyennyonyi bagiyita H. Ye region code yeyo. Allah. Owulira? Ye region code. Kakati neeba ne K. K stands for Kenya. JK Jomo Kenyatta. Mu ngeri nyangu nga olaba namba puleti zaffe nti zisandika U. Webale. Otegedde? Kakati eno airport eba tekyali mu mikono gyo. Wabula eba esavinga international. Civil Aviation Organization. International gundi eno gye nkugambye. So ye giwazi code. Ye wa code zizino. Mu East Africa tukozesa H. Era ne bamanya nti enyonyi egenze mu East Africa. Jukira ffe tuyina bwengula. Tetuyina gundi satellite za bwengula nti ffe tufuga. Kakati tuba under a certain body. Ebyennyonyi ekyo adde mmanyi naakafeebula. Okitegedde? Naye akolanga ombaddeko. Kakati olita kulimba. Nkugambye bagiyita zino. Kati leka nkulaga ogiraba. Airport code or location indicator. For later code designed whatever. Okitegedde? Ono yagaba airport codes. Gwe bayita international. Ekyo kitulekawa ku musango gwa Ssenyonyi. Anti kati mbadde njagala kugezaako kulaga bannayuganda ebirala. Nti omukulu ayogera ebigambo bingi naye nga bifu. Tugende mmaaso. Tugende mmaaso. Kati byagezaako okwetuuma. Nti simanya is a journalist ani
investigative journalism. Investigative journalism. He should go back and read more before he comes mu camera okutuwa information. Kubanga ezibo kyafunye feguno omulembe gwe tulimu atofu taken a lot of time to do research. Buli chojja no yogerako we go back and reflect. So kakati omusango gwe jewe senyo nyino omukuru dini server. Njagala kuteeza bana Uganda. Nyizo kubaguno gwe mulundi gwe ngomye mwogerako. Okumwogerako erinya. Wanage na mukoti tetuwe bantu apude oli munna mawulire oli zazanero eh dini sava ali mukutuono ne rabudi. I want to repeat bano ba regime apologists abawereddwa omulimo ogezaako ku diverting abanna Uganda okubajja kumulamu omunene ogwo kulaba nti balwanirira eddembe lyabwe nga banna Uganda nokubanga bafuna obukulembeze obwaddala. Zanero bino ebintu byenkugamba tebisose kolebwa leero. Owulira? Tebisose kolebwa leero. Era these people they are always backed up by the regime. Era obiraba. Naye ekisinga okunnuma kankubulireko. Buli bwaba n'ensonga mu lunaku nga taagigguse agireka ku pending n'abakire endala. Kitegeeza agezaako okubayinga time n'okwagala okufuula bannayuganda busy. Kubanga bannayuganda they are eager to listen and know what is happening. Erozirabe numbers ku page ye. Bantu babiraba byayogera kubanga baagala kumanya ekiddako. Omukulu ono gwe mulaba talina kiddako. Ata abatyaga talina kiddako. Ankubuulira. Olwokuba nti abantu baagala kumanya kikyazzaako kubanga balowooza kirina. Kyovola bagenda ku page ye buli kaseera ne bongera okulaba byakola ki byayogera. Era basuubira nti leero osanga aleese ekipya. Era nateekako emikono gundi zi titles. Nateko title ng'etiisa. Leero nnuupu tugiguddemu ssewero gyeyole ssenyinyi leero tumumaze. N'agattamu leero wanateekawo ssenyu wanateekawo nnambooze. Wanaagamba leero bafudde. Obujulizi tubufunye. Kakati ninakyo gye nalabye eya Auditor General's report. Hey. Presentation yayo yalaze nti yakoze research. But it was open knowledge ndi mu New Vision. Ekiwandiiko ekyo mwekyakubwa kyeyabadde asoma. Ekiwandiiko yes, Auditor General's report yabadde eraga obuzibuzibu obuli mu bibiina. Ebyonna. Wenyinza ogamba nti ekintu kyakola yakirinamu interest ku nnuupu yokka. Yayogedde ku nnuupu yokka. Kyobalaba leero nsazeewo ne ngamba twogereko ku Auditor General's report kuba ye we yakoze. Yalaze nti ye yanoonyereza era n'azuula ebya nnuupu. Omuntu kasita omulaba ng'akubwa sayidi emu gifiirako. Ebeefunye interest ovalaba nkugambye nsooka ne nkugamba interest y'omuntu ng'ayogera ebintu eri ki? Eri balance oba eri biased ku some certain group. Kakati this person talina moral authority tugamba nti agezaako kulwanirira bwenkanya. Obwenkanya bubaawo ng'olaga oli ku balanced ground. Ebibiina byonna. Abantu bonna balowooza nti beenyigira mu kikolwa ekyo kubanga Yoweri Ssenyonyi ye nga bw'aleeginga mbu yeenyigira mu buli bw'enguzi. Si yali ku front. Ate enguzi tesinga mu opposition. Anti kye nkugambye. Si yali ku front. Kubanga waliwo n'ababadde alleged before him. Kakati bo yakolawo ki? Gambogezaako kulwanyisa kikolwa kino ekyenguzi kakati abalala bo bakutteko oba ofiira ku ono gwe wagamba edda ekibiina kye ky'ojja okusuula. Kitegeeza people are losing interest mu byoyogera okuggyako abata followinga nnyo. Naye omuntu baba followinga nnyo asobola okulaba nti olina bye weenoonyeza gwe ng'omuntu. On a personal level you trying to fight a certain group kulwa interest ezizo oba n'ebintu nga you somewhere oyina back up. Nawulira omusawo yali akulira mulaga hospital oba yatwala biliyoni musanvu. Naye sinamuwulirako ng'amwogerako. Sooka ove ku babiliyoni. Tulina kati ebibiina by'obwegasi. Eza sako. Si sako. Babiyita batya? Microfinance. No. Ebibiina by'obwegasi babiyitanga, bakiyita batya mu luzungu? Cooperative unions. Cooperatives. Yes, cooperative unions. Cooperatives asajja babba sente ne sente. Ate nga zo zitukira ddala ku muntu. Cooperatives waliwo 160 billion. Naye omusajja ali ku 1.7. So ebigendererwa byo nga talina na bujulizi. Ebigendererwa byo bya kulwanyisa corruption. Oba bya kulwanyisa bantu. Kulwanyisa individuals.
Anyway, tugende ku Auditor General's report. Ezegeza dini tumaze okulaba. Aliyo mu Uganda. Dini talwanyisa nguzi. Talwanyisa kibiina kyonna ali ku mulimu omuntu mu okulwanyisa NUP. Okulwanyisa National Unity Platform. Yokka. Era yeyoka ekola ensobi. We're not Nagambia, naye Auditor General's report. Yalaze faults mu bibiina byonna. Neninda sho mpulire ng'akawanda abe investigative journalist. Bwagenda okwogera ne kubali abalala. Yalonzeewo National Unity Platform. Ate n'ojja kunsonyiwa okwogera ekigambo kino. Era Bannayuganda njagala kwongera obategeeza obbalawula. Omukulu otali yekka. Sitera nnyo kwagala kwogera ku bantu betukola mirimu gino. Naye obudde butuuse abantu bagamba webbango bw'otamuwemukira. Takola ki? Tewebika. Tewebika. Bangi era ddiini bamukyaza. Waliwo kyana endala gye nalabyawo. Bannayuganda mulusobola okubanga mugimanyi. Yo kati ekyaza abo bokka abakuba National Unity Platform. Bagiyita Megatron. Ewe eryawo. Eberako kwezi ndowooza. Kakati bw'otunulya bannaffe abo n'obageraageranya. N'otuna history waabwe gye batambulidde. Otandika okulaba ng'abantu balina bias n'ebigendererwa byabwe ku individual levels. Era bakyaza nnyo simanya by investigative journalists abo. Naye era ogenda oba okolako profiling. Ogenda okulaba nga bo gye gugwera balina interest somewhere. Kubanga ekibiina kya NUP bwe kyajja tekyagezaako kulonda bantu nti gundi jangu tukole naawe ojja kufuna kino. Kati awe wava bulanda. Abantu abasinga ababadde mu bintu bino ebiseera ebisinga bannabyabufuzi oba bannamawulire oba baki balowooza nti ekibiina engeri gye kizze. Kigenda kutandika okunokola nti gundi goyina experience jangu otukolera wano ojja kufuna kino ekintu. This group oba ekibiina kiyina cause eyabo bokka abalowooza nti baagala kukyusa enkola y'emirimu mu ggwanga. Sikufunamu. Sikufunamu. Kati abantu olwedde babamu babadde batuuse mu retirement. Oli bw'aba yasaba kaadi ng'anoonya kaadi ewangula obukulembeze ne bamukuba. Bayasi yonna ayagala giteeka ku kibiina. Kanaanoonya engeri gya bbululamu afune ssente ze zebaamukuba mu kalulu n'agamba where do I get the money from. Kanoonye bano abali mu buyinza. Bono kubanga mu Uganda muli muntu akimanyi nti okuba mwami kyagulanyi n'ekibiina kya NUP is a source of income. Olaba n'abatalina maanyi b'olaba ndi bali awo. Tebalina kye bali. Ogenda okuwulira bavudde eggulu bamuwaddeyo. Kakati omuntu kasaamala okukuwa ssente n'akuziba omumwa. Kitegeeza tosobola kwogera bintu biri. Auditor General's report njagala tumalire. Nagirabye. Ekisooka njagala kutegeeza bannayuganda. Ssente ziweebwa ebibiina ziweebwa ku mutendera kyera batya. Ssente bawa okusinziira ababaka ba Parliament bameka b'oyina mu Parliament. Ekibiina kya NRM kye kisinga ababaka mu Parliament kirina ababaka basukka. Siri very sure. Bayinza okuba basukka 200 plus. Era kifuna biliyoni ndoza ziri mu 3 nga mu 4. If I'm not mistaken. Asatu nga mwezi gwamu. National Unity Platform ku babaka baayo 5-7 efuna biliyoni 5 n'ezigwamu. Ekibiina ekiddako awo ye FDC ne DP ndoza bagabana numbers. Then tuyina UPC, tuyina JEMA, tuyina UPP ndoza byebyo. Mu Auditor General's report, ekibiina kisinga okukozesa obubi ensimbi yabadde JEMA. Naye kale tuyinza obutagenda mu detail kuba kyetambudde nnyo. Ekyebuuzibwa. Auditor General nga alaga nti ebibiina tebikozesezza ssente bulungi. Y'embeera ebikkiriza okukola emirimu gy'ebibiina. Kwaliwo okuwa ssente Farouk. Nenkuwa ssente nekugamba naye tosituka waawo. Kati sijja kugamba walidde lanki. Kuba nkuwadde ssente ate nkusibye. Kitegeeza omuntu yenna anaakozesa ssente ajja zikozesa mu bulumi oba mu bugubi oba mu rubber dub style. Otuuse ku mulamwa. Ekisooka mu byonna. Bino ebintu bye tukola gavumenti byegamba byewa ssente n'ebifaanana bwe bityo. Biyina kuba nga biri mu nsi eyina demokulasi ya bukadde. Tuli wamu? Demokulasi ya bukadde ategeeza ki? Ebibiina by'obufuzi birina okuba nga biyina balanced ground eri free okwexercising emirimu gyabyo.
kitegeeza buli kimu omuntu ajja kikola misana tuku nga talina we yeekwese talina gw'atumye zanero let me give you an example if I want a trouser bwe njagala empale nga njagala mu kibuga wakati bwe mba nti obuzibu bwonna obuyinza okuntuuka kumanyi kyenkola nfuna omwana ne muwa transport ne muwayo ne ssente ezize agenda ngulira empale ebadde emitwalo esatu nenjifuna ku mukaaga ebadde empale y'emitwalo esatu nojifuna kumeka ku mukaaga kitegeeza that's time is two ebibiina by'obufuzi naddala ebiri ku opposition bifuna obuzibu bw'amaanyi okukola transactions ku bintu ebisinga okuba ebingi ekintu kye baaliguza miliyoni ttaano bakanye bakiguze 15 oba 10 olw'okuba nti bano bannaffe olumu babalemesa okukola emirimu gyabwe kye nkugambye tewali balanced ground oba leveled ground nubwo bwe bayagula tugeze ettaka nga bwe walaba bwe baagula e Makerere Kavule mwami Kyagulanyi beexperinga misana tukwensi yonna ng'eraba naye gamba twayita mu bantu bangi okusobola okuba nga tebategeera nti yeffe oggula wano wonna we tuli kuba baba kutegeera ate tebandisobodde ggulawo kitegedde kitegeeza property gy'obadde ogenda tugeze kugula ku 2 billion okomekerezo giguze musanvu oba mukaaga kubanga okukozesa rubber dogs oyina okukozesa abantu bangi okutuuka ku kiri ky'oyagala walabyeko omulimu nga babuloka balimu bangi buli muntu yeeyongereramu ssente kakati waliwo ebintu bye tulina okuzza ku mbeera eya bulijjo abantu ne bongera obitegeera si kunyumya bunyumya nti bannanga abo ssente baazikozesa bwe bati tekintu kye bagamba nti kya miliyoni bbiri wano kiraga kiringa kya munaana olina okumanya kiki ekyaviirako ssente ezo okwakimuleetinga kweyo levo kansokendereze bannayuganda mu ngeri ennyangu nupu ekimu ku bigivunaanya mu Auditor General's Report bagamba ya infulatinga ssente zeyagula ekavulo teekawo ekitebe wabula ate infulating kinyonyole omuwendo yagugeza yagulinyisa kyokka ate omusolo gwe yawa nga tegwenkana muwendo gwa ssente nupu ge gamba gwe yagulawo Faruka ali kyagezaako kunyonyola nti ini a democracy anyone can go and purchase anything at a free marketing atali nakwekengera naye gwe mu kutegeerako nupu nga bamaze okugigaana okuwandiisa ekibiina people power wali osuubira oli okuwulira nti nupu eyagala kugula ekifo Kavule eteekewo edikwota nga ne pulaani egiwadde nti abakulu bagigambe nupu muyiyiza nnyo bannaye mugule yalina okukozesa obukodyo bwonna obusoboka okuwebuzaabuza kati mukwebuzaabuza okwo emiwendo bali kugenda ogulewo leero bw'ogulawo kisinge banka ebenga ekitwala onaagulewo then ono anaamala onajje kuba baalaze nti n'abaagula ekibiina mwalimu n'abaNRM kitegeeza ki oNRM waaba agula tebamuteekako nnyo liiso joji sinaba nuupu byokka n'ebibiina ebirawalo kye nalabye nga bakiwa ssente naye nga kiraga kiri mu ssente kiri musasula bbanja manerenda yali dipi kakati byongera okukulaga obugubi political parties mwe zitambulira ensonga enkulu ya transaction kyenjagala nnyo tufokasingeko political parties zino okukola transactions ku level gye zino zikolerako era ogenda okwesanga abali mu saako z'ebyo ebintu ebitundibwa nga basinga na bakibiina kiri mu buyinza kubanga ojjukira bulungi bw'ogenda okukola research nupu we yagula era waliwo abantu abayatakitu ku kibiina ekiri mu buyinza ekya NRM kitegeeza transaction teyali nyangu ng'abantu yali tesoboka kujja buzi nebaawo nti nupu yeegula kitegedde walina okukozesa rubber dub style ekyokubiri ekibiina nga nupu ekinoonya obuyinza ku nkola gye tukola bannaffe gye bakolamu ebintu etali nnuŋŋamu kyentera okuyita under abnormal circumstances ebintu byonna nupu ne bwenaakola ebintu nga biri clean and clear ekyo tebajja kukikkiriza sobola okuwayeekizaamu nupu tetubadde wano nga tugamba constitution yayeremedde walimu electoral commission naye nga bagireetakinzije geda maaso kati geda maaso lwomushana kitegeeza nupu oba ebibiina ebirala eby'opposition bifuna obuzibu bunene
okuita mu proper channels bimaliriza laba ne nupu bwejjo okubeerawo bagenze okwewandiisa bigandiddwa bayita mu rabada ku style ya kibalama singa tebakikola ekyo singa nupu teriiwo era we bayita mu rabada ku style abavunaanyizibwa ku electoral commission bakakati bagobwa paka leero kati golowoozo wa district land board ye Kampala abakuguza nupu directly oyo teyali labidi embeera ebibiina gye bikoleramu oyo takulimba nupu ne bwenaakola kyegezeeko kuyisa mu mateeka amatuufu ekintu ekibadde kirina okukolebwa omwaka gwomu kijja kubeera ku pending emyaka 10 so mwami Kyagulanyi ky'ava agamba we do things mu robadoba style robadoba style kitegeeza ekintu tokyetuukirako direct wabula kiyita mu mikono mingi okusobola okutuuka ku final consumer kitegedde ba final person kati awe tuli nze nkuwadde example nyangu zanero kugambye yagala kugula mpale jean naye olwokuba woyita okugenda mu kibuga ojigula oyina biweekengera ofuna oyinza okuntuma naye nga faruku empale yeesatu naye nekugamba nange nno nyina gye mbadde ngenda okukola sinnalya nakyamisana na biki noŋŋamba naawe ekyesatu kikubeeremu transport n'ebirala kakati empale gye badde batunda emitwalo esatu okanya ogiguza emitwalo mukaaga naye yali annyumizaako mu bintu bino ebyokwekengera waliwo mubaali ku mukolo gwa maani omukolo ogwo nga gwa serefu saaviisi serefu saaviisi ng'essowaani ojjawo n'olya bw'otyo mpola mpola nga waliwo omukulu w'amaanyi yasimba layini naye nga yeekengera omuzukulu ke yagamba mwe capati bazitambuliza mugundi nga yeekengera bwe yasimba layini ng'akutta essowaani w'ati agenda olaba waliwo akavubuka aka nga koyinza okulaba nti omuntu wawulijjobakawadde emmere kagenze eri n'agenda mangu nyina kampa emmere eyo genda ofune eno n'alyamu nga tasobola kukkiriza embeera eriwo yali yeekengera ogamba wenna agenda nga nze ŋŋenze nyinza okulya ebitaliika kati kanfuneyo ey'omuntu wa bulijjo gwe batalinaako wadde ekirowoozo bw'amala ofuna emmere nga tanagiteekamu wadde fooka omugambe empeeyo so abantu babeera mu kwekengera okuyitirivu kati akubamu bano ebituli kamukubuulire si ye NRM ayina biliyoni 3.4 n'ezigwamu akulembedde emyaka 40 ana talina yadde head offices kubanga nze bino byenkugamba mbirinako obujulizi mbwazimba nakolerako kampani emu yali y'abaisirairi ngeri just close awo n'ofiisa NRM ne buli naku wabangawo akasamba tuko landiroodi afulumya tofulumya owulira ssebo kakati myaka 4 bw'ogamba nti oli mu kuzimba buzimbi twagala babuuza bo ssente zaabwe zibadde bafuna ebbanga lyonna zibadde zikolaki wabula zino ssente zaabwe bazikozesa kugulirira bantu nakubeera nga babeera eyo bakola ebintu tugende ku nsonga endala nsonga ki endala eriwo so auditor general's report tukkiriza ebibiina byonna birina obuzibu era nga auditor general's report we yabadde the question is lwaki birina obuzibuembeera gye boparatingiramu ebikkiriza okubeera transparent and straight ate secretary general lubongo yabadde straight yabagambye babawadde detailed gundi report eraga buli kimu bwe kyakolebwa so baleme kubuzaabuza bantu nga bawandiika bateeka ripoti era mwami lubongo ye ripoti gye bayogeddeko yagambye si ntuufu yajjeyo n'agiteekako nti yabadde fake n'agamba babawadde entuufu naye tebagipublishinga bagezaako ku publishing eri gye bagamba nti si ntuufu naye zanero whatever it is oba ekintu kiguliddwa bbeeyi okusinga mubadde mukirowooza kisigala kiraga omuwendo oguguliddwa kubanga nze njolkulu ekkooti eno ogiraba nyinza ogigula 40,000 omulana agigula kakadde era tekijjawo kuba nti nsobola okufuna risiiti eyakakadde n'omulana afuna eyaana kitegedde kati oli takulimba nti ate bino tebyakoleddwa just bino byonna ebiriwo kubanga people claiming about obuli bw'enguzi n'accountability etaliiwo ate nupu yekikulembeddemu bannaffe baagala kusiiga kifaananyi nti bali banguzi bagamba togamba ffe naawe bano bemugezaako okugamba nti baagala kugira corruption eri ate bo olaba balemeddwa okwakawuntingira ssente nga tebanatuuka mu buyinza ate banaabufuna
So kati bagezaako nnopoli kasero gisiige kifaananyi. Nti obuli bw'enguzi bwe bwali mu kwogera katebe babusookako. Akakona kotokera bira njagaluka noti ndi bulungi. Naye bagamba nti ogenda okukozesa sente zivudde mu government. Kati nga electoral commission zebe kuwadde. Bw'oba ogula ekintu kyonna ndowooza you consider government value. Naye si muli neggwanga. Nandi mbadde nina kyengenda okugamba. Tulabyeko government kagambe egula computer. Nga wali kudduuka ku China wali ku muyindi. Computer ya million emu. N'osanga same oldest computer. Nga government value wa ye yajiguze mu procurement milioni 88. Tokirabyeko? Gendo olaba amabaati gali ga sente mmeka. So, webanga byakulyanguza oba byakuinfluatinga prices. Ndowooza ate procurement ya government inflatinga nnyo. Basobola okugamba ttooyi gye bazimbidde district mu ttooyi ene tuto buwumbi bubiri. N'abantu bazimba amatooyi n'agasingaawo obulungi ku miliyoni 8. Wobosi. Ekitongole ekyabala abantu era bakikubyemu ebituli kyagambye okutraininga abaali bagenda ba enumerators kyakozesa 62 billion oba traininga kwezo sente nga bye baali bakolera baali tebabitegeera waliwako wabalaba 62 billion naye nga nkonkuludinga kano akantu njagala munna Uganda ategeere mu free market economy yeggwanga Uganda government gyegamba gye yateekawo tewali fixed prices ku commodities tuli wamu buli muntu ng'atunda ekintu kye yokusinziira ku sente zaakola ki zaakyagala kakati gwe togamba nti government yeyina okuvaluinga kubanga zanera omuntu abeera n'akataka wano nku example mu kitundu kye kimu natunda miliyoni 5 ng'oli atunda 10 nakirala era awo wennyini kwabadde twogera ku kitebe kya Nuupu bagamba yagula poloti 2 oba 3 omuntu eyatunda poloti esooka bw'amanya nti abaaguze wano bagagga eri ne weeba ntono teebereza bw'ogula poloti yo wano nga tewali kizimbe kyonna ogiguze miliyoni 4 oba waakamala gigula miliyoni 4 omugagga najyazimba akeedi kumpi nayo efuukirawo ya 10 okitegeera tereza Nuupu bwe batayagula at the same time nga yajyegaziwa buli poloti eyamanyanga gundi yatunze oyongeza purayisi kuba omanya omugagga akwetaaga so anyway ebyo byeddala naye ne gavumenti naye n'amateeka gaayo bwevunaanamu katulabe gye binaggukira naye ffe tubalaze nti thewe political parties ddala opposition political parties the way they operate in Uganda zikozesa rabadobu kuba abawa ssente okukola emirimu olaba abaganda kola sensitization genda kugula office wali nebakuba tiyagaasi ate ne local commission yakwadde ssente mbu okulaakulanye politics mu kibiina kwegamba bizibu nga tukyali ku nsonga eya Nuupu yennyini nebino njagala byongera okutegeererwa bannayuganda nga twagala eggwanga litambule bulungi nga bwe tulyogerako bannaffe nga mugamba nti abantu bakola emisango oba abantu bali violent nakulweggulo omwambi bamwita Akileo Akileo yakulira security team ku national unity platform omwami oyo yakwatibwa nga agende wuwe abasajja abamu baadde balina emigemera wala abalala baadde muleeya ne bamukwata ne bamukuba bubi nnyo ne bamuyingiza emmotoka yabadde gundi yabadde nabyeko ku postingwalaga Nuwa Silver Beach something like that. So bwe tuba tukyalina ebintu ekiwamba bantu nga mwami Museveni byagamba nti byeyalwanirira ne banne nga abantu babuzibwawo bubuzibwa kubanga omuntu ng'oyo zanera amanyikiddwa osuubira nti poliisi esobola omuteekako ekibaluwa n'agamba tukwetaaga ku CID we reporting ku nsonga bweti ne bweti esobola n'omukima ku kitebe wati kyenkugamba emisana tewali kyetaagisa mukubana mukwatanga mubbi okitegedde so ebikolwa ebifaanana bwe bityo zanero mu ggwanga Uganda tetwagala libeere twongera obuvumirira ne ssekuvumirira yenna kubanga byongera okulaga nti bannaffe kye batugamba kye bazimbye tekinnaba kubaako wantu wonna tulinga abakyali myaka giri gye bagambe gya Idi Amin so kintu kibi nnyo era nnyongera okutegeeza bannayuganda nti buli muntu yenna alina waali lwanirira obutali bwenkanya buli bw'owulira nga waliwo akoleddwako obutali bwenkanya n'osirika kitegeeza naawe kino ekituuse kwoli naawe kikutukako enkya kubanga obutali bwenkanya
oba kye bayita injustice alinga luyira zanero nga lwakumiddwa ko muliro Awo oluyiro ngalutambula gutambula paka kutuka kumulala awo wenyini kwa obutali bwenkanya accountability waliwo muyimbi gwe bayita Azawi simanyi obo mumanyi yavayo omuyimbi bwaba ayimba music omulungi sola kubanga simumanyi Azawi ayimba mulungi yavayo nakola comment ku kwekalakasa okwa anti corruption nagamba abayimbi bali awo basirise temukozeseza ddoboozi lyammwe biki biki navayo naye nawe ndoboza nagamba nti senga bana abayayi bali basobola okutwala n'emyaka gy'abavubuka wandigezo zukuka kati nga gwe Faruka ngoli atuta emyaka gyo gwoli wa kyenda ye aze mwasatu okitegeera yaze buto yali agezaako kulaga extent ki obubbi kwe butuuse abayimbi ku federation mavuddeyo ne bamulumba mu ngeri emu oba endala nga bamugamba gw'oyogera ki ffe twayimba dde ennyimba lutalo ye yagambye abayogera bwe batyo bali stupid bali stupid ndi ye yayimba dde ennyimba bo baali bakoze ki Kenzo naye yazeemu awo ate ye Kenzo olutalo yalukyusa n'aluzza okulwanyisa enguzi yakoza ku National Unity Platform naye nga nzijukira okulwanyisa enguzi kyali National Headless Protests Against Corruption tewali yakiyimiriramu oyinza kuwaayo ki nga Azawi ono bayimbi banne bakyamuyisaamu eggaali bwetyo w'otunula ku mutimbagano omanyi Zanero nkozesa nnyo ekintu kye bayita interest interest kintu kikulu nnyo kuba obulamu ffenna ku butambulira naye omuyimbi nga Azawi ku kaliba wa music gwayimba ne watambulidde ndowooza alaze ekifaananyi abantu abalala kye balina okukoppa first of all akyali akyali musaayi muto mu entertainment akyali upcoming she's not an upcoming artist Azawi akyali musaayi muto naye oguzimbye ekintu ekyamaanyi mu bbanga ettono era batuba tuwogera ku bantu abayimba good music mu Uganda Azawi is one of them kubanga ffe twali tunoonya swangi zeeyo let me give you about history about swangs swangi zeebira n'abayimbi naye ng'abayimbi music waabwe aganye crossinga kubanga ojjukira from way back abayinono omuwala Irene Ntale ne baba n'ennwaji ne baleeta Vinka nibaleeta abalala waliwo bakitaka abo baani bazafarani kati n'ono omuwala naye bwe baamuleeta ono omuwala Azawi bagezaako okulaba nga bakola projekiti ezigezaako crossinga ezingira mu Africa western Africa n'ewalala which I think they've done era Azawi bw'aba ayimba ne music obwo bwomuwulira engeri gya flowinga ali ku level ecompetinga mu Africa ndoza ne kitaka oyo yenyini kuba kitaka tannabaku market ya tannaji penetrating ratinga cause bi kitaka muyimbi nnyo naye olina okusooka n'omatiza kare local market then oliokokola ki oliokotambula so Azawi amaze okuproving ebyo ojukira ne concert ye yenyini yasooka yali very successful so tosobola muga muntu asobodde kubanga akola concert enene tosobola kungamba she's an upcoming she's not an upcoming artist. She's proved. Yeah, proving. Kakati omuyimbi ngoyo alimu aina music omu asingo ku trendinga. Kuba Azawi yabadde music omu kubadde asingo ku trendinga. Era omu kuba na Uganda abantu abalaba music we downloads ne bilala nga biri ku level nene. Bwavayo nayo gere ensonga nga atena muwala muto. Ali educated. Bwavayo nayo gere ensonga ezikwata kuba na Uganda. Tachogera mbwewussa. Nakugamba ko omulundi guli omulala. Naye nkugamba saagala nnyo tufokasinge kuba artists. Kubanga abasinga bali compromised. Abasinga bali asendeza mwami Museven through mwami Salimu Saleh. Time is going to come buli muntu ng'alina switch eje bakola ki? Jebamunyiga. Kakati abafananga Azawi tetubayina batono nnyo. N'abasobola okuvaayo nga tebalyanga ssente za mwami Museveni basobola okuvaayo ne bateeka eddoboozi ku bannayuganda tebalabika kubanga olaba ku sayidi y'abasajja
kati bitu liko tuwasigazo tuwasigazawo saha na abatono ngaba akabako webaliawo batono tono abambe tuwatambula na aba basinga bachukadda mpozi na ne epas ne bano bagundi ono bamuyitani ono mulenzi twaina ba waiki benda twaina ba fiki famaika bonna bachuka bali baliwa badduko olwo busente eno buli ewani wa Kenzo kakati bwe mpulira Kenzo ngayogera nganenye omuwalo ono nenaku empitirivu kataka abire mu interview kakati oyina okusooka n'omanya ebigendero bya Kenzo nga tonna mu discussingako byebiriwa of late buli muntu akimanyi nti Kenzo yasalawo akola ne government beba Kenzo beba bebe cool beba kamilioni n'abalala nenalyo isizamu nga nagano lyogerako wa kale tugende producer anali salamu anawaso ani sebo gota yagala njogereko cha yagala lyogerako so kakati ebigambo ebyo benkugamba abo bafuka government property bafuka government what properties era they are defending their bread ba defending omugati gwabo gu bali mukamwa Azawi ali mukwogera kubanga Azawi kati omuku bayimbi abasinga ku trending asinga abamu ne kubano betuli mukwogera ko kubanga banje ogena bawuliranga bavaye babagezako omwatakinga abamu tebanna bakwogera na ye bage balinga bali switch baba gamba ndoza mulabo yagenda alimu bakola chi alimbajja mugati mukamwa agezaako ba oba obatemera ketaka bagenda muvayo mwata akinga naye ensonga eriwo tulina okumanya bo bakola chi kiche bakola ebigenderwa bya byebiriwa kubatu balabanga baze mu kamera nga balaga boogera nenaku empitirivu mu nsonga gye batayagala kwogerako balaga nti obakase nendeebuuza omuntu ng'akakiddwa okutuuka okutunulanga yagala okukaaba kiki ekimutunuza mu kamera n'ayogera ekizibu ekiriwo bayi tulowooza nti bakozeemu kasente babadde bayimbi b'amaanyi nene PR yababula PR o yababula tebamanyi nakwogera eri bantu naku nsonga ki gye balina kwogerako musuuza ebbanga lyatambudde ne gyatambudde yonna n'alibadde mu musuubira olumu reasoning capacity yalibadde waggulu tonola mu kamera musuuza Edirisa musuuza nti gundi yanzize wala jukira bulijjo akola bw'ati kakati manyidde nnyo wano musuuza manyidde nnyo wano aba buli wotunula mu kamera oli gwe tuweereza ategeera nti twogera gyali mbadde nkugamba Edirisa musuuza engeri gyatambudde n'ebbanga lyatambudde ensi n'alisubidde ku nsonga ezimu yalibadde tapapa nnyo kujja kwogera ne reasoning capacity ku nsonga ezimu n'alirowooza nti yalibadde so high bw'ogikompa yalinga ku bigambo ebimu byendaba byayogera nga ndaba bya kito nnyo Edirisa Musuuza abaddewo wano mu Uganda emyaka n'egy'abasajja abakadde abaasooka amanyi ensonga bayimbi kwe bayimiridde amanyi abayimbi bonna ababaddewo ebbanga lyonna babadde eddoboozi ly'abantu nga boogera ku bintu ebisinga okunyiga abantu bannansi ng'ebisinga nabo bayita mu nnyimba zanalo bw'oba wakeera ku makya n'okuba biwoobe ng'olaga nti ensi eri mu mbeera mbi n'okuba sisitimu volongoto n'okeera ku makya ebigambo byo n'obirya n'olaga nti the government the regime gye tulimu things are working out well ayinza okugamba yawuliriza lwe yayimba baabikolako byaggwawo ebizibu kuba muyimbi alina oyimba buli mwaka mpozi ng'olwadde obwongo zanero mpozi ng'olwadde obwongo siri mu kuvuma naye nimugezaako okutereeza bannayuganda akalulu ke tugenda mu buli mwaka ke balonda wano mu Uganda nga gavumenti evuganya n'opposition ensi yonna ekimanyi nti kakwatibwamu nebwe kaba nga kakwatibwamu ng'okulonda kwe twakavaamu kwalaze nti bannayuganda balonze nnyo opposition okusinga ebiseera ebikadde kitegeeza abantu abavootinga against the gavumenti beeyongedde obungi gwe wayimbira biri ebiseera n'ogamba kati ate bitereddemu mbaŋŋamba oba obwongo bulwaddemu
Kuba ne David Rutana yada agamba. Ibi bintu twabiyimba kodda waliwe yababuuzizza nga babagamba lwaki mwogera ne bababuuza mwabagamba mwabiyimbako mubiyimbi okusinga mayinja kuba mayinja ye yasinga okuyimba si mayinja yekka buli mwaka Matthias Walukagga Mayor Kyengera Town Council abana oluyimba olw'enkyuka kyuka olulaga obutali bumativu mu ggwanga lino n'ebintu ebitakolebwa bulungi kozi ya kubaba kou ya bogera wano bayitirivu so nze ndowooza ensonga za musuuza ne banne ye lutalondoza tachaina moral authority eyogera na kuogera kubanga abasajja abo nakugamba bali compromised bali buli kasente kae basirike n'ekizibu kye bayina oli omukulu tasobola kulya sente ze n'osirika oyina okulaga nti oyina kyokola buli kaseera oyina okubaako n'okivaayo kyoyogera naye bye boogera tebirina valiyu eri munnansi naye ebigambo bino njagala bikubuulira zanero nga tuli wano ku the final channel kati abayimbi abo abeeyita abaamannya balina akakodya akapya ke baatandise bwe baategeera nti population ebaguddemu nti sente wansi ebivuli tebakyasobola kukola embeera y'abantu mbi sente zino zibaali bagenda bakuŋŋaanya mu byalo eyo n'ateeka sho ya mutwalo n'ateeka mutwalo gumu 15 kakati sente ezo balina gye bazijja kubanga baba facilitatinga kakati kye baakola ekirala buli mwaka abaayo ne ka concert kati concert baazifudde z'abagagga Serena Sheraton omunaku ali mu struggle omunaku oli ali mu struggle ebitundu bamwesonyiye banna Uganda abalonda njagala kano ka key point njagala kawulirize banna Uganda abalonda abasobola shoya Serena oba Sheraton oba Africana ku mitwalo 10 banna Uganda abagisobola ndoza balinga ebitundu kale bitano ku 10 kati show tugeze Serena etuza abantu 13 oba 2-5 ojja kusanga bana abantu bannaabwe obubondo bwabo obwo bwe batambulizaamu ssente eggwanga kwe litudde be bagula tikiti zaabwe ne bayingira era tebalina buzibu yana bagamba ekivulu yakikubye kivulu yakikoze eki yakikubye naye ng'oyagala okutegeera nti ekivulu tebakikuba njagala ategekeyo ekisaawo baziyita batya esichozo ng'ovudde ku bayi extras njagala agitwala e Masaka njagala agitwala e Mbalala nga bwe baakolanga edda ogiwulire era njagala obatunuulire abo abatoogera bikwata ku bantu takyasobola kuteeka extra kuba extra zibanaza za sente nyingi tasobola gitegeka Masaka oba wa kubanga abantu bajja giyingira naye lwaki abantu bagiyingira nti abantu baamuzuula ye asalawo kwekkusa ayogera bikwata ku ye na famire ye okay nga tumaliriza mama wa redio ese mubadde bubi nnyo era olw'okwolesa obutasiima bannayuganda mukwano gwe bamulaze mu mbeera ey'obuzibu bwe yagwamu buli wabeerayo ekivulu kyonna amawulire simanyi oba amawulire gaba mategeke oba gaba gaki aba akompuleyininga kati ku guno omulundi yagambye ayagalayo obukadde 320 million bagule poloti eri wakati w'ennyumba ye n'ekijja ewaziikibwa redio bannayuganda ne bagamba maama olabika osusse too much of kusabiriza kadde newamuyisaamu eggaali wabirabye ebyo byo nabirabye ennyo maama yakoze ensonga naye ensonga enkulu wano nakugamba omulimu ogusinga mu ggwanga Uganda bwa bulooka eggwanga lino lwaki ligenda kulwawo olumu okufuna bye twagala abakulembeze baffe bakkiriza nti eggwanga abalina odifunamu ssente ba bulooka si bantu kufuna ssente mu bukugu obwabwe nga bw'ogamba nti dokita ajjanjaba bamusasudde omusaala oguwera ky'omusawo awa saaviisi nti bagira bwe bati nti sajioni bw'ati nti zanera omukugu mu byayiti n'ebirala bamusasule ssente ezigasa kubanga asomye ebbanga naye abatalina nnyo kye bali ng'otunena academic qualification oba level gwali be bakudduka ne ssente z'omuyi w'omusolo kakati
Mama radio, mama radio sagala musa ulira musango. Kubanze gwanga linengeri je litambula ndi manyi. Ne wankubadde chikolwa kyebatembese. Si kya buvunanyizibwa. Nenjagalo jukire nti kyajjidde mbiseera wizo bwayinawo show. Kuluna kuluno lwennyini. Kuluna kuluo kutano. Mama wa radio Yesu zena guru. Kidicho gambie abasinzo okwono ne gwanga lino gwa buloka. Ba buloka. Kakati waluwa abafunye opportunity eno yokubanti Luiza agenda kubeerawo ne show. Ne show. Ne Wizo good life, memories of good life. Zitegeza radio and Wizo. Kakati bala banti mama asobola kufunira mu yewa. Kubanga poster liko Wizo. Wizo ayizo butamuwayo. Ntegeza butegeza siche ngamba. Kwa Wizo yengo mutichembanya sobo. Sede zana funa jaku wako mama wani. Waredi. Yo baba anabe. Na ye. Wali waba ababuloka. Aba achirabi yemo opportunity. Niba gena niba musomera. Niba mga mama tuwa itu waga lokole boti ni boti. Era njagala kubuli ya sente hizo zidaba. Ezigendo kuogeru wake ze zina jiwayo. Ama uli ya tegamala kuhita we nkira no ulida. Nti tugezeba jeo milioni bisatu. Mama yafunye kaa tano. Ejaleza mama. Mama ogambi ya suze guru. Babuloka. Abatu wala ya maulide. Kuba mama sicha kukugena mgezi na maulide. Babuloka abatu wala maulide. Beba kubisa mama omuzinga. Yogera bweziti. Ngechigende lelwa. Osobolo kutuke guru. Guru erabikenga ekurestu winze. Kati ogambi ya suze guru. Shitegedi. Anawana. Mama asobolo kuba yine songe ya mani. Mama vumo vyo nabyo nabyo wa mvumye. Asobolo kuba yine songe ya mani. Nga buloka ya mutomeza. Nga buloka ya kozechi. Ya mutomeza. Era mba buloka abo. Aba noba toba jamu. Omulaba noba event. Kati noba ya asobolo kule terente uwenga taina chabala. Neba nange. Kale. Mama teruja moge lako nyo. Na ye ngomu sanja waku batochi musunga. Ate mbadebio sivima. Kwa mbade ndaba wiki yo nanga bamuvuma. Mama wabaya tuuse guru. Tewali gulide. Chika kasa. E gulide ya wade tege. Leka nkubulide kwa mu Uganda wano. Tewali media house sobola kulemera kugulide kwa gala difirako. Buchobo manye walu wabali fundings. Era wabawe chivachiti wako. Walu wabali beneficiaries. Bonaba reporting anaba lala. Baba beneficiaries. Mama gwe wadeo nga sadaka. Sadaka. Baso wolo kufuna send. Era buli alimu mulimo guna aja kufuna aja gavana. Wabula waluwe chiso, mama ye chiso, gubatunulize mundu. Kati ya vivu yonabili kumame, romu kuruwa imine mkamera na akula ganti, yeta inabuzivu. Chino mama abachi mwagaliza, elaja kuteka uomu gongo buli mbela yonna. Kumbe mama. Nego sobolo kudeku drawing board ino gamba, ono yajawa decho mtu kuchino. Anyway, okubatochi mwana mwerezi. Focus Film 6 era final channel kwetu badde olunaku olwaleero. Waliwo abaganda banga tonna gena kansoke mba sobere kanamba kange. Kansoke nange bakama baffe bano. Alomonta wa Enterprise eziba kugamba nti nno gwe naye gala poloti. Bakubire ku namba y'essimu eyo gy'olaba basangibwa nansana ebisigadde byonna ojja kuba osobola okuyimanya. Then nano oyo gwe ntegeere nnyo. Habo mouth wash. Ayagala okwogera ebigambo eby'amagezi. Ayagala okubanga ebigambo eby'amagezi ngaza nero byayogera. Ayagala okwogera ebigambo. Ebigambo eby'amagezi. Akamwa ako nga kawunya bulungi nga abantu toyogera ne bakwata ku nnyindo. Amanyonga magumu amanyogaluma. Amanyogaluma. Amanyonga magumu. Ebibuno okulwala. Omusawo wono bamuyita. Nana habo mouth wash. Kakozese iranga akalango ekakulaze. Obengo osobola okubiranga ojjanjaba endwadde ezo. Kasangibwa mu pharmacy zonna, clinic zonna, ne mu supermarket. Enamba y'essimu +256 39 20 81 17 0. Abalina ku sente mugulira ab'oluganda lwammwe. Haji Yasini Kizza, ye musomi wa dduwa. Mukubireko, obadde ogamba baani abaagala ennamba yo. Waliwo abantu bange bangi banoonya ennamba yange. Laba ennamba kubi nnaku. 0759 0759 59 59 18 18 59 59 0759 49 18 49. Faruku aliyo ntuse kwanga tunyumyamu. Banaye abaweerezanga Faruku alinga wenzi jangamba zanero bagambye amafuta gano. Ennamba ndoza mugiwulidde nze omanyi sikyateekako yange. We out.